Nzikiza nyingi tugendera bannange tusanyusa okubalaba musibye mutyaba emikwano nzijeko ettaala endala nsigazeeko eno UKM tutandise bannange mu Senga's Corner ndiwonzeka Senga Rose tetunaba ku working out something very good okubanga tukolera wamu ne very soon tujja kubanga tutambuza ekintu bannange mujja kunsonyiwa sina music simulinaawo ate sisubira mufuna kakati mangu kusaawa eno kubanga wano sinaawo radio naye bannange tugenda kwogera ku bigambo bya omusajja oyinza okugaa nti omusajja wo baamukubyeko n'omusajja oyinza okugaa nti omukazi wange baamunzibyeko tudde n'okubuliri bwange mu ngeri yakweyiya bannange musibye mutya mikwano muli mutya kamala okujjako wano amaloboozi nsobole okuba nga mpitirako abantu mpola mpola. How are you? Olunaku lugenze lutya twaha kayiwa tusanyusa okukulaba waliwo n'abalabazze Chrissy K, how are you darling? Sansa Moses, Uganda, how are you? Del Costa, how are you? Tujja kuba tukozesa Luganda, so if you don't know Luganda, just let me know so that I can throw in a little bit of English. Banange nsanyuse nnyo okubalaba. We are not yet functioning the way we should be. Nesenga Rosie, naye I know, trust me, things are going to be good. Kennedy, Safina, how are you? How are you, bannange? How are you, my wonderful people, bannange? Today has been so wonderful. Era n'olwali nalibadde nina gye ndaze screenshot for what? Nesanze nga mbadde nina okuba wendi for a little while, so nemba nga kibadde kisazibwamu gye mbadde ndaga nensobola okufuna akadde naye am working ku Lwokusatu ndabe nga tubeera ne program ku Lwokusatu ate era ne ku Lwokumeka ne ku Lwokutaano. Thank you Chrissy K. Kale newe ntudde ku lubalaza lwa kitanda ku Kasonda mbadde njagala kugalamira ne ngamba no that's not good. Sobola kwegalamiriza ku ssaawa eno. Tulina omwegalamiriza omukulu Saabayegalamizi ye Prince Marvin. Ekyo tukimulekedde yaba kitambuza. Njagala kulaba wano nga mpitako abantu abalala bannange muli mutya. Sina music nabategeezeza. Marco Marcus, how are you darling? Nice to see you. Thank you for coming. Nagula akantu akaka kosobola okuteekako music n'abanga wireless yeah. Nesi nababiga ngeri yakubikolamu so ndi illiterate in that way. Nabosa Norman senso kulaba namwebe mugalula, how are you darling? Senso kulaba kale kati bannange ngenda kugulawo na kusaba kuba sina music ngenda kubanga nsaba akaseera kano ngenda kuberawo 1 hour. Nangozi Frank bannange oli otya mkyala professor, how are you? Mutubuze ku maaso naye tumanyi gye muli bulungi. Kansubire tunaabalabako ku mbaga bannange. Tulina embaga ezigenda okubeerawo katusuubire tunaaba tubalaba. Embaga ya George weri ya mu August, tulinawo embaga eya Lilian n'emikolo emirala mingi nnyo katusuubire tunaaba tubalabako ne mwami wo oba oli awo n'abaana. Mukama mulungi, tubasanyukirako ebyo gye mwagenda. Ebintu byabika bulungi nnyo, Mukama alabika. Abajje mu kitiibwa n'abateeka mu kitiibwa, abajje mu maanyi n'abateeka mu maanyi, abajje mu buwanguzi n'abateeka mu buwanguzi. Kati nno olwaliro kazigulewo n'okusaba mbanjulire omulamwa gwe tugenda okwogerako. Buli muntu oli wa ddembe n'endowooza yo kubanga ebeera yiyo, naye twagala tukubaganyize wamu nga tugezaako okulaba common sense atakyali common. Bannange nti mu mbeera efaanagana bw'eti mukazi munnange walikoze otya, omusajja ali eyo walikoze otya ng'embeera efaanagana bw'etyo ekusanze ng'ogizindiikuliddwa. Mukama Katonda ngomuli tukwebaza olw'akaseera kano ke tuli mu maaso go. Kabaka w'abakabaka otuwadde ekirabo ky'obulamu obudde buzibi tugenda kwebaka. Naye tukwebaza olw'obudakiika buno obutono bwe tugenda okubeera wano nga tukubaganya ku birowoozo, nga twogera, nga tunyumya, nga twebuuza bannange ye ebintu bitambule bitya. Kwebaza olaba bonna abazze Mukama wange n'abanaasobola okujja oba oli awo eddako n'abo abanaawulira akatambi kano ka oba mmalako nga nkutamye bwe nti simanyi oba nkasembezi. Si byangu baganda bange. Musumba Kasozi tutandise okukulaba oba oli awo naawe n'ofuna omukisa n'oyingirawo kukohya eno gyenda ze teri right bigambo byakweyiya. Nganya okutuula mu ddiiro ne ngamba kantuule wano bwe mmala bwe nti punzika buwunzi si mutwe gwange noonya akantu kenyinza okuteekako wano oba oli awo. Si byangu mujja kunsonyiwa akazikiza ngezaako kunoonya ekinaabiramu comfortable. Wali mbadde neewunzise nnyo kati at least ntadde ku level y'emu
Mukama Katonda ngobenji tukwebaza olw'ekisa kyo n'okusaasira ku Dawudi agamba kubeera kupya tukwebaza olw'ekisa ky'olunaku lwaleero tukwebaza n'ekisa ekyakawungezi kaalyo n'ekiro kyaleero Mukama Katonda olunaku lubadde lulungi Mukama wange tukwebaza baganda baffe abaluyiseemu mu ngeri embi tukusaba Mukama wange obeere wamu nabo gwe mubeezi atabulawo mu kulaba ennaku abakungubaga Mukama wange okungubagalire wamu nabo Mukama Katonda abalwadde Mukama wange obawonye abali confused Mukama wange taata nabo tubasabira buli waali Mukama wange Yesu mbeera yonna gy'alimu tusaba obakwateko n'omukono gwo ogw'amaanyi ogulokolera obwonyo bakola obulungi obutali bwa bulijjo leero n'emirembe gyonna mu linnya Yesu Kristo Mukama waffe amiina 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 kati nno bitugenda okwogerako bintu byabadde mu mawulire byafulumye tetwagala kubyogerako ng'abasala omusango era nammwe naali basabye ensonga eno mugitunuulire critically tugitunuulire nga tetwekubidde nga bwe twebuuza ebibuuzo kubanga abaganda bagamba nti atamukuteega agamba yayikwatira ddala onyweze fe abalabako ku mipiira olaba omuntu ng'asala n'omugamba laba omusigo oyo laba kola bwoti n'osaama gwe ng'osambira eno tolina nagyo ddukira okiraba atamukuteega agamba yayikwatira ddala okole ki onyweze oluusi tukasuka amayinja nga sife tuli mu mbeera bw'ogibeeramu oyinza ogitegeera ebyafulumidde byonna gye byafulumidde mu mawulire nga bigamba omuweereza wa Katonda omusumba omuyimbi omulongo Judith Babirye yafuna mwana munne gwe yeewangulira mu parliamenti kati bwe yamala omwefunira bintu banga mukwano guno gumaze myaka 2 nga bali awo baanoonya akalulu bakanoonya wamu oli yenna abakyala oli yakulembedde ekyalo kyewaabwe bakanoonyeza wamu ne bafuna okubikkulirwa era ebigambo byogerwa nti mwana mulenzi oyo bwe yali yeewandiisa eri mu bitabo byewandiika yateekako nti ye akyanoonya ali bwa Namunigina ate n'omukyalo omulongo Babirye naye n'agaana naye anoonya ali bwa Namunigina so nga ate abala bagamba nti ali mu prosesi eya divorce kati betumanyi bwe bituuse kakati amawulire gaafulumye akatambike mwalabye nammwe vidiyo ng'omukyala agamba ti bannange endabye ebigenda mu maaso munnange mukyala munnange naali badde nno nkakuba simu endala eriwa kandabo bannaakalaba tukawulire bulungi nga mukazi wattu awanjaga naalongo ng'alaajana ng'agamba munnange mukazi munnange naawe oli muzadde munnange omulenzi wange mundekere omulenzi wange pilot avuga ennyonyi mundekere munnange genda naawe ononye owuwo akati awo ne simanya abasajja bangu bakunoonya ng'oli afunye gwabadde naye emyaka 2 ne batambuza omukwano gwabwe kale ne simanya nange nga neebuuza bwebuuza omuntu ng'amaze okugwa mu mukwano kaakano wano katukawulire oba munaakawulire awo wuuyo okulabula kwange eri omukyala MP Judith Babirye nti byendaba mu mawulire ne ku social media asubire si bituufu Judith Babirye omwami gweyagala okwanjula mwami Sebulime Paul mwami Mufumbo nze kamwa kwogera aze mukyala we tulina abaana 3 omwana omukulu alina emyaka 8 abamuddako balongo Katone Babirye musooke balina emyaka 5 Judith Babirye nkulabula nzize nkulaba nga manyi muli ba mikwano wajja mukuziika mu kyalo sezaala wange ne nkulaba ng'obuuza omwana wange omukulu naye nga manyi toli mukwano gwa bba wange just ngeri gye muli mu constituency y'emu Judith Babirye nkulabula oli mukyala muzadde oli mukyala munnange oli mukyala mulokole Judith Babirye nkulabula lwaki mwami wange kwegayiridde nnyo nesse kwegayirira yenna Judith Babirye nviira ku mwami wange mwami Sebulime Paulo Mufumbo kati bannange bigambo mubiwulidde bakyala bannange abaami abali eyo mukazi watunga awanjaga okiraba amunnyonnyola munnange oli mukazi munnange oli muzadde nviira ku kyana kyange va ku noobu yange tokwatako okiraba kati bannange muveeyo tutandika okwogera ebigambo ebyo mulimu ensonga zenjagala okwogerako nga twewuunaganya nga twagala kwesalira magezi nga twagala kuyiiya how can we do it better gwe omuwala ali eyo bannange kyamakulu nnyo omulenzi akukwate ku kutu atwale kubanga babadde annyonnyola n'ebira bye ŋŋenze nkebera ne mu mawulire n'abantu abalala bakwata ku kutu kawundo kakubye eddirisa
bannange tunaatuusaawa tugende mu maaso ga nti byendiddeko mbiridde byenkwabuddeyo mbikwabudde okiraba kubanga nnanga abakyala when we don't wisen up ne tusalawo amagezi amala tugamba way forward. What is the way forward? Okiraba kubanga omusajja ddala ng'agudde mu mukwana abaami mujje mutugambe omusajja ng'ayagadde omukazi amwagadde emyaka 2 kiki ekisigula byonna tugenda byogerako kiki baga nti ekisigula ennyana kibeera mu kibeere kiki ekiyinza okulesawo omusajja saalongo omulamba kati baba babadde myaka 2 bali mu campaign kitegeeza abalongo baali ba myaka 3 bannange biki oba oli awo tetumanyi sitwagala kusala musango biki ebiyinza okutuusa omusajja ayina ne naalongo omulamba omukyala yamuweesa n'ekitiibwa ekyabalongo mu Buganda omusajja saalongo bofunye ettiibwa ddene nnyo tiibwa ly'amaanyi nnyo eryo n'obubbo bw'abalongo kiki bannange mulowooza ekiyinza okuba nga kyalesa embeera eyo kati ekirala omukyalo no bannange ayinza kukola atya singa gwobadde mu mbeera eno walikoze otya omusajja oga nti bannange kale munange obansiize ensomeka tuyinza okukkiriza abakyala can we agree nti bannange abakyala fenna tetwenkana omusajja omuyisa otya ndabye ennyo zisobola muteekawo mulowooza kiki kati kukubaganya birowoozo tetuli sure naye kwagala kukubaganya birowoozo nti singa weesanga mu mbeera efaanagana bwetyo okola otya omusajja azze omukyalo oli awo obadde naye bw'abanga omwana omu wa myaka 7 bayinza kuba badde together like for 10 years simanyi bwe baatandikira oba bali yaddeko omusajja muvuzi wa nnyonyi omukyala sinategeera kyakola mutawaanye muzimbye akayumba kammwe omusajja omukazi bwe weesanga mu mbeera efaanagana bwetyo okola otya oli mukristaayo toli musiraamu ogamba buga nti owange oyo muzimbire ewuwe tugabanye ekisanja bisanja okola otya mukazi munnange omukyalo oyo akola atya gwe walikoze otya ogamba bugainane nze omusajja nange nkwagala tugenda mu negotiation tugenda mu ntalo okwata mukazi mujja ogamba balo gwe walikoze otya nze nyabba buli ekyenaalikoze singa nze mukyalo oyo okulaba ng'owangula okiraba ojjamu omulekero ogambye wano Clinton yagamba omukyala Hillary nti bwe baaliwo ebya Monica Lewinsky yakubaganyamu ebirowoozo n'agamba olwakana akantu kafulingi ak'olunaku olumu kamulekeseewo omulenzi we yagamba sijja muleka kama mbaya nfaafaagana naye omukyalo n'afaafaagane n'omuntu we tomanya munnange tuyinza okukubaganya ebirowoozo wano ne tufuna omuntu kubali ku ground n'agenda n'amutuuza n'amubuulirira bannange mu mbeera efaanagana etyo n'amateeka bw'obanga gy'oli eyo omanye eby'amateeka mujje twewagale bannange twewagale this is reality bino bye bintu bye tutambuliramu abakyala tumanye way forward okiraba omusajja waba abadde mu mbeera efaanana etyo tukole ebintu ebinaatugasa ebinaagaasa abaana okiraba tutandika okwakiseputi nga tuganye nti omusajja munnange abasajja basajjalaate owanga asajjalaase naye yadde asajjalaase ekyo kikujja mu maka bannange nno mbaaniriza bu messages buzibu nnyo bw'okulaba naye bw'obanga oyagala okubaako ky'oyogera oyinza okujja n'oyogerako katono okay mama wange lovely owekkobe agambye nobody can be stolen in or from a relationship or one just carelessly or circumstances makes them move on. Okay kandi abo beri omulala ayogedde oyo agambye nti omusajja tebamubba mwanyinaze kizito w'emmamba jangu wabe wajja mutubuuli abo bayinza okubabba omukazi ayinza okulya obwongo omukasajja bwe baba bamubbye bamubba batya ludiya nkulengedde bannange mujje twogera nti ninawo saawa emu bagap standards tekyawera nne tekikaana mu 5 ana mu 4 to be precise mujje bannange twogere mujje tuteese musamoze tusanyisa okulaba mwana muwala muwulidde bwalaajana omusajja nga akwanya omukazi like that ate nga bayita kulijjo bamufuya awunya ng'omukwano gwa kimmemmette gwe walikoze otya gwe omwami ali eyo nsereko Hanifa tusanyisa okulaba omwami ali eyo bw'ofunayo omuwala omulala ye ng'oba kasukaali baakalungamu kuba munnange abasajja mwe mumanyi bye munoonya n'olaba nga oli Saalongo mulamba naalongolese wali emirimu gyafuuka emirimu tubadde tulina omukyalo omu gwe tubadde twogera naye eyo ku kanisa era ndabye nnyo nga program tetusobola gikola agambye naye taata we yali mu finance nti naye ng'omwezi ogwa budget mwezi mulamba tadda waka agamba nti omanyi budget tugitereezaamu budget tukikwatamu wano budget ng'efuuka budget ng'okuddamu omulaba ewaka budget ng'ewedde nga kwe bamaze n'ogisoma kakati bannange abakyala tukole tutya abasajja bano bwe kiba kizze bwe kityo tetubawadde license from the word go omusajja wo bw'aba akoze bw'atyo walikoze otya tuteese buteesa tumugaye munnange nze nange nkwagala oba gwe olabika okyabulamu nze nsooseewo mpe ennaku zange 4 oli mugole muwe ennaku 3 bannange muveeyo njagala kulabako nga mujja kale
Ronnie tusanyisa okulaba kansubire genda kukola bubi oluusi yekola volongo Ronnie oli wankutaddeko ssebo ekwadinga ntudde kabalaza k'ekitanda kazibu naye nja kayya sina gatuula mu ddiiro banange nga tojja Ronnie nkutaddeko kanjira nsoma wano nga bwe nkulinda adinga Jessica adi batubbira ddala senga abasajja baba batya naawe kati ono Ronnie ng'amaze nange jangu ombuulire bannange kubanga oba omusajja abakazi abawaka bakoze batya okunyweza ekintu Naalongo Princess tusanyisa okulaba call confidential elders Christian Drake sit down and figure out what went wrong before going to social media just suggesting ekirozo tiwali akiganye munnange simanyi oba essimu erimu volongoto luli yakola volongoto neegaana okuyita abantu simanyi kigenda mu maaso kansubire nti waliwo noono omulala wano kutulabe Ronnie approve okay oba mbadde namu approvingira wano Ronnie kirabika wazzeewo obuzibu ddamu oyite no answer from live guest bannange wabeerewo omulala agezesaako ndabe eddala oba bikola kubanga saagala kunyumya mboozi eno bw'omu nja kukoowa okusoma bulo ekitanda kirina akameeme eno ebbali ku kabalaza mwekitanda kirina akameeme tomanyi bwotula kameeme toterera ntudde ku eji ya kitanda sina gatuula mu ddiiro njagala no wenzijjako neewunzike bwewunzisi buliri bwange Patricia Jakana tusanyisa okukulaba bana tusanyisa obalaba mikwano twogera ku nsonga eri mu ddiiro bino si bya lugambo si byaki kampite Queen bana nga nasanyuka Queen Queen Esther nkuyise nendabe adinga imukama nyamba netaaga okulya ku bantu bano twetaaga tuwulire connecting Queen tubaiko kyo tugamba mukwano mbadde nkugezesa badde ogezesa nera bako kutukasukayo akalowoozo kamu oba bubiri anti sitegedde kye mbadde mwogera mbadde naakayingira kati kyetwogerako akatambi nkakubye ak'omukyala Naalongo alina abaana abasatu yabadde yeegayirira omuyimbi Judith babiri omulongo amuviire ku bbaawe amwegayirira oli mukazi munnange naawe oli muzadde munnange va ku mwami wange nkwegayiridde va ku mwami wange kati bannange kati abantu ne babuuza abala bagamba mbu yabbye bba wa munne kibuzo kibadde nti omusajja basobola okumubba n'omukazi eri abasajja abawoloma naga mukazi wange bamunzibyeko omuntu omulamba ali awo kajjambo mumbejja kibirige omuntu omulamba yesotongodde basobola okumubba kati baba bamubbi bamubba batya era bamumubbako omukyalo no ng'ali luddawa kaakati bwe kiba nga kiri bwe kityo agende ku social media nga yeekalakaasa obwenkaniddeawo n'ekirala ensobi eriwo omukyalo no yatwala omwami okukyala ewa ssenga tebamwanjulanga tebamuwasanga n'ebibuuzo ebirala ebijjirako ti abaana tubagamba bano tibannange temukola road testing ono yali mu ngeri y'akawundo kakubye eddirisa ekiwojjolo ne bakikwatako ne batesitinga n'azaala omwana asooka n'azaala n'abalongo kati kwe kubuuza nti bannange ebyo byonna tukole tutya byonna ku buli front omukyalo ono bawalabise mu kristaayo akakale bukakanya ateese na mwami wa mugabe munnange ndabye omulongo wali babire naye munnange nange wendi wano ndi Naalongo tuteese munnange nange kale nyanjula n'oli mwanjule ne bateesa kati tukoze tutyani gwe wasa empeta ndoozeero n'omulongo gwe bajja okuwasa empeta naye asigale mu maka ge naga nti ze mwana mwami wange nze nkyakwagala taata w'abaana nze kansigale wano nga ndera abaana kati wendi siniya jangu ewange ennaku 3 oba 4 n'eri ebyo byonna twagala okubyogerako ebisalawundi nze embeera eyo kati yalikoze atya gwe bwali badde gwe walikoze otya ffe tuwa amagezi from anyway oyinza tugamba nze nga nze kye nandirowoozezza maama oyo yandigenze nga tannaba nagenda ku social media oba oli awo n'okugendayo teyandigenzeyo yandibadde agenda n'asooka n'abuuza omwami we nti okyanjagala awo wewandivudde ekirala ekyandidde kati omwami bwe yali mugambye nti nkwagala awo olowooza kiki omukyala kye yali badde atwala mu maaso singa mugamba nti nkwagala kakati awo alyoka anoonyereze kiki ekimujja wano ku ye ekimutwala eri kati omwami singa yamugambye nti si kyakwagala olwo ki agamba bugambi kale mpa byompadde awo ne bw'ofuba otya ne bw'okola otya omusajja ng'akukyayi kiba kiwedde bw'aba agaye nti takyakwagala ate oba okyanoonyaki bannange weegayirire kiba tekikyajja
akugambye takyakwagala. Bannanga abakyala woowe omusajja baga nti sikwagala. Queen Esther agambye munnange ebikomyawo. Oliredde kwetikka musaala bw'otandika okubaako by'okulula olabe nti okyusa his mind, but which is hard oba ogenda kweteeka mu bulumi. Nze kuwange wentyo bwenjogere obugambo butono era bumpeddeko. Olabye Princess Barbara jawe fujjo agambye mbu Judith si mulongo ali ye ba bi lye babi babi wama gwomanya olusoga wama kituufu si mulongo bwe yaja mukazi tetugamba nti mulongo naye Princess jawe fujjo okujjako nga bamumanyi nnyo kati ye babiri ekitegeeza ki babiri ekyo si kyalusoga kati nno munnange Princess ono Esther yakulira busoga yadde si musoga ebyebisoga abimanyi mbu ekyo si kyalusoga babiri eredda oba babirye oba dategeeza babirye era kiba kya Luganda. Kati Princess munnange kyoyogedde tekitoddeeyo si kituufu. Babiri tikidi ekyo muna Princess tikidi tikiwuliranga naku mbu tekibanga wama mugamba olusogo balooza tolumanyi tikiwuliranga naku omuwulire omusogo omuganda ow'ebisoga kale kakati gwe kyogambye Queen nti omusajja bwagamba si kyakwagala kati oyo alina abaana nga bazimbye ennyumba kati we forward yalibadde akola ki? Alina abaana mu musajja oyo ndowooza yandibadde akontinuwinga obulamu bwe ye nga ye n'atabeera mu kulwana in fact n'atandika nakufa ku by'abaana na bulamu bwe nga ye. Ekwegamba kati baba balina n'ennyumba nga baazimba ennyumba eyo yalibadde agenda mu balooya kugamba olw'abaana bano ennyumba kuba abasajja balina olukujjukujju agamba tebikyaliwo abalongo bange bampe oba asooka ekijjo oba kijjo nti noono omukulu mumpe mbatwale gwe genda ewammwe wegenda weeyiye ekyalibadde ekituufu ngaawo yalibadde akola atya? Ate bw'abeera n'abaana ng'abadde amuzaddemu abaana mu mateeka tasobola kumugobawo. Okay. Aba tasobola mugoba era ye yaba alina okuvaawo agende gyagenze ne baabirye bagende bano ne baabirye tali bubi baabirye alina ennyumba kuba musajja awo ndowooza kikkirizibwa n'okufumbira ew'omukazi nga bwe bamusigudde ne bamugja mu maka agende atandikire ewa baabirye. Kati nno Queen munange tweyanzizza amagezi g'otuwadde ngenda kusiibula nfuneyo abantu kubanga nina just 1 hour bagap standards bagenda kubanga basaba ye 1 hour njogerako nga n'eddakiika 34 ze zisigaddewo tubenga tumaliza programu eno nkwatiddwa nesobola kujja. Thank you very much and God bless you. Thank you for coming to test. Tumanyire ddala nti tusobola okuyita abantu kati kankusiibule ate tuyiteyo omulala bannange mikwano nga mbayita mwangu yanguweeko nga obudde tebuliiwo ate nga kampite muwala wange wuuno kansubire nti agenda kujja naye atutegeezeeko abasajja bababba tulekeraawo okukaabira amata agayiise omusajja bamutwala tugambe nti muwonye oba tubeeraawo tukaabe twegayirire abasiguze tunegotiatinge nabo tukole tutya namwe abasajja ngeri ki oyinza okukola obulungi tusanyusa okulaba muwala muto kale senga ogamba ki darling gye tuli mama ebbugumu kye litukola tuli mu 19 ffe tuva mu nkuba wano nga mwesiimye enkuba yatonnya etonye wiiki namba. Wow. Mwe temufunye heat wave? Tugifuna tubadde mu 10 alia. Kati munnange tubuulire ku nsonga egenda mu maaso abantu bakole batya? Abasajja bababba. Omusajja tebamuva. Omusajja si mugugugu lyawo nti bagenda gusitula bagutwale. Anti abakazi ayinza okuba nga amukunamidde amulaza ebisambi n'amubuzaabuza n'amuwunzawunza n'amubba mu ngeri eyo.
obwo si bubbi naye aba ayagala. Aba ayagala kwegambe abatayagala gwe babba. Tewali gwe babba senga. Tewali omusajja si mugugu ti omuntu agenda guteeka ku mutwe adduka agende nagwo. Ate abeera muntu mukulu nga yeesalirawo. Anti abakazi abamu babuzaabuza n'aflashinga ssente n'amukyankalanya. Nedda. Aba ayagala. Agenda yeesiimidde. Agenda yeesiimidde. Naye lwakubanga ffe ng'abakazi tuliivinga mu dinaayo. Obeera mu dinaayo kubanga gw'obeera walookinga engeri gye bakusangamu gy'olowooza ebintu gye bikyalimu. But you know, tulina okukimanya nti most times tusisinkana abantu lwa circumstances ze tulimu. Ate circumstances ezo zikyuka. Yes. Oyinza okubanga kangeze nti wakajja wano ku Bulaaya nga weetaaga omuntu akuwa ride. N'osanga omusajja mu ngeri eyo ng'akusanze ku bus stop n'akuwanga ride. Ogenda okutunulira omusajja omuvubuka ow'ekisa ate naye agenda okulaba omuwala gwawa ride amubuuza bulungi. Mpulira. 5 months down the road nga weesobola okwegulira emmotoka. Kati circumstances ziba zikyuse. Kwegamba nga byoga nti bino ebya riding onoonya bavuga mmotoka banno abalala. Nedda sina kuba nti luli embeera yali nga yakuteeka mu position eyo nga y'omuntu aliwo. Naye kati ate bikyuse. Emmotoka ogyesobolera okiraba. So abantu balina okumanya nti circumstances zikyuka. Ate si musango gwa muntu okuddamu okusiima omuntu omulala. It is not a crime. Embeera y'obudde ekyuka, emiti nagyo gituuka ne gikala, ne giddamu ne gimera ebimuli, okiraba ye? Kati ekintu abantu kye balina okufokasingako mukwano. Omuntu mukwano gwo. Kubanga bino ebintu byonna bikyuka. Naye omukwano gwo bw'omubeera nga mulina friendship, lasting friendship, it withstands everything else. Omukazi akula n'asigala nga engeri gy'ali alabika nga ali 20, si gy'alabika nga ali 30, si gy'alabika nga ali 40. Naye friendship ebeera nurtured. But you can't fight nature. Mpulira. Ate ezo circumstances ezikyuka. Omukazi yanyumiranga jini nga tekyanyuma. Nga n'olubuto terukyajyamu. Kati bambi mami oyo Naalongo nze ndowooza yeewa emirembe. Mukama ajja muwaayo omuntu. Anaamutegeera mu bwa Naalongo bwe. Mbambi mukazi wattu. Mukama amusaasire bambi agume. Mu kifo ky'okulwana entalo back and forth kubanga at the end of the day, these are going to be two families that need to merge. Yes. Abaana abo bagenda kwesanga mu nnyimbe, bagenda kwesanga mu kubatiza, bajja kwetaaga ogende wa Ssaalongo banjule, naye ate nga maama gwe bagenda okusanga wamuvuma ku social media onookola otya. Kizibu awo. Awo kiba kizibu. Kiba kizibu. Kati awo kikusukkako n'ogaa nti ku lw'abaana bano, kammire ennaku yange, nsirike kinnumire eno. I know. Kati nekira kubanga saagala ogende nga sitegedde. Kati wano tugende tugamba abantu bannange ebiwojjolo byammwe baleme bikwatako. Oyogera ki ku kino kubanga tunuulira n'azaala omwana asooka. N'azaala n'abalongo nga n'okumwanjula omusajja tamwanjudde nga yakyala bukyazi wa ssenga. Tulaba nga Naalongo naye yateekamu ekyejo yagayaala. Oba it is good yaloka. Senga culture gye tuvaamu ye encouraging ebintu ebyo. Omwana agenda n'alaba obuzibu ku first born bwaddayo ewasenga we ngambwa nti munaye omwana tebamuzaala omuddayo. Muteekeko munne. Muteekeko munne kati ngaddayo. Bw'amala okuddayo nga lufuuka balongo. Waddayo ngambwa kati munaye abalongo tebabakuliza bweru onookola otya sigalirayo ddala. Kumbe Ssaalongo ye ayagala kufulumamu. Okiraba? Ate n'ekirala abasajja bano families ezimu naddala abantu bannayuganda
abasajja babafuula ng'oba source of income eri awo. Security. Naye omuka aleeta sukaali kati n'olemera okumuka aleeta sukaali agula obubiriiti. Omuka agula kanyama. Agula kanyama. There is more to life than that. Abakyala tulina okwezzaamu amaanyi tubeere nga naffe tulina kye tulina. You come to the table nga naawe olina kyona. Okiraba? Weewaawo. Yes. Ng'olina kyoli nga bargaining power ye eri waggulu nnyo. Ng'omusajja takupimira ku bunyama na bujiiko na busuka. Kati buyo Jessica Adiwuya agamba, why do we give the side dishes chances of taking him all without a fight? Ogamba kiku Jessica Adi kyagambye. Nze ndowooza fight eno bw'etuuka weeba ennemeredde. Wabwa mutitiizi. Kambeere nga ndi mutitiizi naye ku lw'abaana kubanga fe abantu abakulu tuvaawo ne muleka abaana nga bali mu ntalo. Kituufu. Okiraba? Kati nze nnyinza okulwana n'omukyala n'enfa 2 months down the road nga Saalo ng'alina kutwala abaana bwa mukyala oli. Naye ng'omukazi wamuvuma, wamukuba, ofunamu ki? Biba bizibuwadde. Biba bizibuwadde. Nze kyendaba omuntu nze era mba nkulekedde mu butuufu. Mba nina okuyimirirako ebbali nsooke neetegereza embeera naye ze entalo si nnungi za kulwana. There is nobody worth it. Kyenjagala okubuuza ekirala kati musango gwa Ssaalongo kubanga tindabye abakazi abalala kyemanyi n'ono akyogera tikale nze oba yali yakava mu ssomero kubanga bawe pilot n'embeeraawo ne tubeera mu mbeera ne tutandikira wamu simanyi oba ye sweetheart we asoose ne tutandikira wamu ne nkuzaali omwana asooka ne nzaala n'abalongo mazima ndotanyanjula nakunyanjula kati ekintu ekyo omusajja byaba takoze ng'ate kirabika gw'omulese n'akuzaalamu asooka n'azaala n'abalongo nga relationship tonagifanalizinga abakyala balikoze batya kuba abakyala tubabuulirira bannange ntubagamba bannange ebyokwata ku kiwojjolo temubikola nti road testing n'abeera road testing kuba bwe baba bagamba road testing makes things work ono yakola ddala road testing ne wabeerawo ekizibiti oba obujulizi omwana asooka ne wabeerawo obujulizi obw'abalongo kati olaba kati newankubadde abantu bakola bwe batyo that's not even a sure deal ti omuntu mukoze road testing muzadde n'abaana is a sure deal nti agenda kuwasa olaba kati abakyala agenda okuva mu kintu ekyo she's going to feel used so omukyala singa ng'oyo ng'atandise ne relationship nga tandazi kutuuka eno yonna yonna bwalibadde omuwa amagezi nga ki omukyala oba ali mu mbeera eyo oba alaba embeera ng'eyo ng'emuli mu maaso alina relationship omusajja yamukanda azaala omwana amale okuzaala akole bwati ne bwati naye nga tiwaliwo ene fomo kwegamba bujulizi obugamba nti this is it kati senga ekintu ekibeerawo kiri bwe kiti omukazi agenda n'asinkana omusajja oba bateesezza oba tebateesezza n'afuna olubuto ne batandika okubeera bonna demands zikyuka okiraba eyandisabye embaga oba omusajja n'omugamba munnaye twandiyanjudde kati ate nga biyingira mu pampa na matana school fees kati bw'asanga ate omuntu omulala Judith babiri bw'amubuuza mami oyagala kibanyanjule ng'awo tebinayingira mu baana yes kugamba ekitegeeza ono owookubiri mugezi ye ayogedde atukidde ku nsonga abadde ku mulamwa nina ekintu kye ŋŋamba mutabani wange a closed mouth does not get fed bw'oziba bw'oti omumwa nti emmere teyingiramu kati olina okuggula omumwa gwo ofune ky'olya bw'oba olina ekintu ky'oyagala olina okukyogera nga bw'okyagala that is communication without communication munno tamanya ky'oyagala kati ogusaliraani gwe babuuziza ky'oyagala n'agaa nti njagala mbaga oba eyasirika ayinza okuba naye yagisabanga naye nga omulenzi ono sibyaliko nga lwaki kati ono mulala agisaba ne bagimuwa anti kakati oli ayinza kuba teyali aggressive naye ono bw'ategedde nti eriyo maama w'abaana kati ekyo kitegeeza nti yali tayagala kukola mukolo ogwo na Nnaalongo nti obusobozi bwaliwo asobola naye si omuntu gwe yali ayagala okukola naye omukolo ogwo
Kakati abakyala tukaaba nnyo nti we have been used, we have been abused and dropped. Kakati awo omusango oguteeka ku ki? Oguteeka ku musajja yekka, oguteeka ku mukyala ono yekka, oba ogubateekako bombi. Kubanga ogenze mu dduuka okkiriza katugambe singa obadde lugoye, saagala nnyo kosa example ngezo. Okkiriza omuntu oli n'akutwala n'akwambala n'akugyamu n'amagoba, naye nga gwe kyoyagala nti njagala kiggwere eno nga totaddeewo pressure, totaddeewo tolezinze standard. Kati mu mbeera efaanagana bwe abakazi abasajja bwe bajja ne batuzaalamu abaana ne batulekawo ne bafuna abakazi abalala, twali badde tukaaba nga tugamba nti kale nze bandeseewo, kale nze nasookawo, naye nga tebakuwasizza, tebakwanjudde. Kati omutawana guba gwani? Nze ndowooza abakyala tulina okulekerawo okuplayinga victim. Zaala ng'owulira nti oyagadde. Kwata ebintu bye sepitizo zisibo zitwale ew'omusajja ng'oyagadde nga weesiimidde nga ggwe. Kwegane bw'atakuwasa totoma. Totoma kubanga ggwe yeetwala. Okay. Bw'oba otuusiza n'ogaa nti kati gino emyaka gye ntuuseeko njagala mwana, gwe weegambe nti nze kati nze omwana mwagala kati. Ekijja kijje oba bandekawo oba tebandekaawo njagala mwana. Omuzaale ng'oyagala si lwa pressure. Kugamba nti kale nze ne kuzaalira n'omwana azifu oli omukolera favor. Kubanga bw'akulekawo abangaaga nti I was just there. Kwa kiringanga nti omuntu okumuwa obulamu bwo gwe no investing, you invest yourself mu muntu yenga abadde ayagala kugamba kubanga omuntu amuwerekerako mu relationship kuvanga n'okutuuka ku kkubo kweganga bw'otuukawo ye omutuusiza gy'alaga yeeyongerayo. Senga abakyala tulina okuandastandinga nti we have our say in these relationships. Yes. You choose what you want. Yes. Communicate what you want. Ask for what you want. Omuntu bw'omugamba nti nze njagala mbaga nga sinnaba kuzaala, nga gwe ky'owulira ky'oyagala ku mutima, tozaala muviire, waliyo abalala abazikola, ate bangi bazikola. N'atwala omukyala we n'amala n'amugamba bw'oba tonnafuna wano masters degree saagalawo mwana, gye bali. Ate omukyala omu balina endowooza nti kamuzaalire bwe naazaala abaana nga tukiggala also defines omukwano. That is the problem. Kati gw'ozadde abaana omusajja baatayagala, gw'oyagala okozesezza abaana nga weapon ey'okusibirawo omusajja, naye si gwe gw'ayagala. Abeera nawe lwa circumstances z'abaana. Okiraba kati ajja kufuna omukazi omulala ye gw'awulira gw'ayagala ku mutima, amugambe n'omugamba nti nze oba bali mukaaga baleete wano, onookola otya? Aba oli ate omukyala omulala. Abamu bagamba n'okugamba nti nze ne bwasizaala sifaayo, abo batumala. Ate omusajja gw'ayagala. Okiraba, people should learn nti mu bulamu buno nobody is going to come out of this life alive. Fena tugenda kufa. Kati tewali nsonga lwaki weesibira mu nnaku n'obuyinike. Ate omanyi bw'oyogedde bw'otyo oluyimba lwa Eri Wamala ndunoonyeza oluga nti okwagala olinga atakwagala mu mmeeme obanga enkuba etonnya mu ddungu kwana ng'emikwane gitakulimbe ti switi nkwagala mukwano nkwagala songa gwayagalira ddala ali bunaayira. Okiraba kwegamba enkuba bw'etonnya mu ddungu it is no use. Etonye tegenda kyegenda gasa. Abakyala balina okumanya nti you can decide what you want. You can decide what you want and go out there and get it. Ebintu bino tebiriiko. Tewali muntu nze nsubira, tewali muntu agenda kutuuka mu ggulu bamuwa awaadi ya kuzaala baana bangi. Oba kufumba myaka mingi. But were you happy? Buno obulamu ffenna tugenda kubulekawo tufe. Senga bye wabadde oyogera ku makya. Fena tugenda kufa. Kati lwaki weesiba mu mbeera ey'ennaku? Ate kankubulire senga, tulina okukiyiga. Okeera ku makya ng'oyagala muwogo, bw'amala n'akutama n'okwata amatooke, n'obeerawo nga buli kaseera ate weesibiridde matooke nga muwogo omuyitako ng'atamwagalangako. Kati gwe lwaki muwogo takunyiigira nti lwaki tokyandya? Kaakati tukifulipinge. Kati kibadde kya mukyala.
kati watifu kubanga abakyala babeerayo nze mbaddeko n'abakyala abamu abalalu n'olaga naye natomera omusajja akakalaamu kibulamu okiraba kaakati kubanga tuli mu ngeri y'okuwe kubanga twenkanankana n'abakyala nabo bwe baba nga balina abasajja bano abakyala abamu kale babeera mu relationship obanga yagendayo omusajja muyigirize omusajja alina ebintu ebimu bino ebirala bino ebyobulamu ebyebweru nga birungi naye nga bituuka mu kisenge akaboozi tekanyuma tekanoga kati kwegamba omukazi ono bw'awulira nga ddala omusajja ono katugambe kale mu keesi ng'eno omukazi nga si mufumbo n'omusajja ono n'atunulatunula n'ayitaayita kati ngono naye bwe baagenda mu member of parliament okukampeininga naye n'agenda kuba mu campaigning katugambe kibadde kya mukazi n'akampeininga n'alabayo ku lulenzi ne lukwata ku kiwojjolo kwegamba naye waddembe oga nti gundi nkubuulire mbaddewo lwa bugubi kaakati oba abaana ngenda nabo mbakulekere ekyo nakyo gw'olaba kivuga kiyinza okuvaayo abakazi bayinza okukikola oba ekyo kikyali tabu tekinnaba kusoboka kwega kyesisiwaza okubanga omusajja bw'ayenda omusajja bw'aba n'abakazi abangi emabega luli gabaga kale oyo omusajja w'amaanyi alina abakazi nga 6 omusajja amalako naye omukazi okuba nti alina abasajja 6 baga omukazi malaaya nsajja eyo malaaya nsajja sengaze sikkiriza nti mukazi abeerawo n'abasajja abasukka mu muntu omu ekyo sikiwagira nze ng'omuntu naye omukazi bw'atuuka ng'ekintu tekikyamukolera it is okay to move on naye muno mutuuze omugaye nti munnange ku lw'ensonga eno n'eno ekintu kino tekikyatukolera kati nze mbadde nsaba nti olaba abazungu wano senga abazungu batuula ne bagaa nti tukole divorce abaana nja batwala 3 days a week ne bakola bwe batyo buli omu n'amuvinga ono ne bawasa ne bakola biki well ebibaawo naye nga basazewo nti ekintu tekikyabakolera waliwo wano omuntu agambye nti abakazi balina okimanya nti mpisa ne bw'okolera omuntu empisa atali willing kubeera naawe omala buli nga takuli mu musaayi oba nga tomuli mu musaayi live your life and choose to be happy and make sure your happiness doesn't depend on somebody else essanyu ly'olina okubanga gwe naawe wennyini olirina kubanga kati omuntu bw'akeera ku makya nga bank loan emutwala ennyumba ye bagitwala agenda kusanyusa ati omuntu ajja keera nga maama we mulwadde nnyo agenda kufa essanyu lyakuwa agenda ddijjawo so you choose to be happy as yourself gwenga gwe noga nti nze oba omusajja waali oba taliiwo ngenda kusanyuka nja kukaaba ku ssaawa 7 ku 8 ngenda kukuba endulu nga ndina essanyu lyange yes moments zijja kukuba ogambe yisa alongo wange yagenda but that is not the end of the world linda kwa tubanage tusanyuse nnyo balaba siteraanze kwagala kubanga nyeliriza buli muntu kubanga kibeera disrespectful no katonda ekigambo kidduse okuinterrupting banawe oluzungu lugenza nti yes ekigambo kibadde kiddukidde ddala kubanga kiba kirungi okwaniriza abantu naye oluusi train y'omuntu kwalowoleza eba egenda ngenda kuwa eddakiika nga 2 kubanga eddakiika zidduka nina okuvaako ssaawa 4 naali agadde okubeerako naye simanyi ludi oba waali okubuuza aba gap standards naali badde neeyongera eddakiika 3 simanyi oba bali ready oba bw'ogugulinga n'olaba gwe bayita the worst mother in America omanyi kye yakola omukyala yalina bbaawe naye ng'abasajja bwe bagira naga nti nzudde ono gwe yazuula bwe yakwata ku kiwojjolo mekedulwa gaa nti olwayefusenga n'ekiwojjolo gwokimanyi nti omukazi yaleka abaana abato mu nnyumba n'agenda mu Europe for 2 weeks nga talina gwabaleke yabaleka bulesi naye yavumbula naga nti nafiirwa dda omusajja n'amulya obwongo ng'abasajja be batikola naga nti wano n'abaana kambalekewo okiraba n'adduka emisinde abaana n'alekaawo ye n'agenda kwetakalira naye bamugamba wano mu America bamuyita mu the worst mother era bw'oteka mu worst mother in America eyo story ejja kujja so kati yogerayo kamu 2 nkusiibule okujjako nga nfunye akasembayo senga ngamba abakyala determine what you want in your life
zaala ng'oyagadde tozaala lwa pressure. Okay. Genda ofumbirwe ng'owulira otuusizza tofumbirwa lwakubanga ono yaliwo ate emyaka gigenze. Anti ekyokusatu yogera ky'oyagala. Omuntu bw'aba awulira takyagala atambule akuviire mu mirembe nga Rudy ani ajja ku Camp Standards agenda kujja ku ssaawa zennyini male ku nnya zennyini ne baziba just 30 minutes that will be fine. Kale maliriza muwala wange wangi omuntu afumbirwe ng'awulira atuusiddwa si lwa pressure. Sibagamba nti abantu buli omu amubuuza naye gundi onoofumbirwa ddi. Senga bwe nzija ewuwo nonga nti Maureen mu nju yange tebayisaamu ngatto jamu engatto. Ye I have a choice okusigala wabweru ne twogera oba okugjamu engatto. awo oyogedde Naye bulungi. bw'osirika n'ondaba nga nsaliikiriza mu nnyumba yo n'engatto nnyiga mutima gwo. Kati osanga abakyala n'asanga omusajja ng'alina abakazi basatu. Tanyega naaga akambeera ennamba nnyankole empisa bajja kumpasa. Empisa zange nze manyi zijja kumpisa osenga wange yantindika. Ye Kati gw'olowooza bali abasatu tebalina mpisa. Mubbo mu bulamu alina baba tebalina. Okiraba kati gw'olowooza lwaki abagattako naawe n'ofuuka owookuna n'owookutaano ajja kujja. Kati gweyimirira ogamba omusajja nze munnange maliriza bizinensi yo nange onkime oba ogenda kuguma obeera ennamba nnya nga banno tobanyiga tobasumbuwa n'omusajja tomusitressinga. Kwega n'otegeera pozishoni yo nga bwakwagadde ng'alina abasajja abakazi abalala tomala kuyingirawo weefuula ebbereegye omugambe lekeraawo abakazi bagobe. No yogererawo nti nze obwannamba nnya bwange mbugumidde oba genda osootinge bali abasatu bw'ona obamaliriza nange onkime. Okay. Naye abakazi babeerawo n'agendayo mu relationship akimanyi nnamba nnya n'afuuka bbereegye yavuma banne yateeka omusajja ku pressure banno wabasangawo. Kale abakyala abali eyo ng'omusajja we alina abakazi be bangi n'okkiriza okukukwana tolowooza ng'ogenda kukola eby'ekitalo omukyuse genda ng'omanyi this is it. Bw'akyuka abakazi n'abagoba ogamba alhamdulillah naye togendayo ng'olina amampaati oyagala okukikinala weefuula ebbereegye ate kati mwekyo nze era naalisabye abasajja nga mukwana abakazi omukazi mugambe ate kankubulye eri abakazi abatafaayo tekiwomera amatama abiri omukazi mugambe nange nze siri musajja wa mukazi omu omanyi omukazi bw'okweka kyekisinga okuluma omuntu oba omuyingiza mu relationship ng'olimba abasajja mmwe simanyi ddiini gy'oliko n'okukkiriza kokkiriza omukazi mugambe munnange nze njagala variety njagala mbeereko n'owakabina njagala omumyufu njagala ow'ekitumwe njagala ow'amaaso ti munnange w'oli wano naye bw'olaba ndeese owakabina tonyiiga mwenna mbaagala olaba kati oba omuwadde open kwega oba omuyingiza mu relationship ey'amazima okiraba olaba wamasenga abantu kye batategeera nti mu relationship era ekisinga okukaabya abakazi you lose a piece of yourself okitegeera. Yes. Omuntu yali tayagala gonja munno bw'aba ayagala gonja naawe otandika omulya kati ebyo bikaabya abakazi kale nze nali nnaaba emirundi ebiri omusajja ng'anaaba gumu n'enkigumira. I know. Okiraba nali saagala matooka omusajja oyo nina mukwano gwange yanga nti nze Maureen nali saagala kawunga naye omwami ng'ayagala akawunga buli lunaku ne tulya akawunga naye omusajja nannyendako amazima. Yes. Kati omusajja mugambirewo nti nze akawunga ko kajja kubeera ku sayidi nze ebintu by'akawunga sibyagala omusajja akimanye. You're sacrificing in a relationship ebisinga okukuluma when it doesn't work because you go out of your way okusanyusa omuntu gwe nova mu zooni yo n'ogenda mu leeni ye omuyambe oba omukola ebyoyagala kati expectation bw'etavaayo bulungi ng'ennaku ekola ki ng'ekukwata. Okiraba kati abakyala balina okumanya nti okuzaala si kwe kuganja. Empisa osanga omukazi ng'avuma omusajja n'amukuba n'omukuba empi naye ng'omusajja asigala ono ye maama w'abaana ng'amwagala ng'omukazi alina ekkabyo
nenga oyo no kyofulaba nti kino ekirungo ky'okwagala abantu balina okukitegeera kubanga people will look for all reasons to get away from you bw'aba takwagala ate omuntu anoonya even one reason okuprovinga nti n'omwagala nti oyinza kuba nga waliwo abantu nga tavumanga ku musajja takandulanga ku ddoboozi naye nga basiiba bamulekawo nga tamusunanga nako naye oli nga ye n'okufumba amanyi n'obuyonjo n'okubudaabuda ng'abudaabuda byonna ng'abikole byetaagisa. So people should choose, do what you want when you want. Abakyala balina okuyiga nti your life does not depend on having a man. That is just one bit about life, but there is more to life than that. Ekyo kizibu mwana wange kirimu obufilosofa kizibu nnyo kwegamba kubanga mindset eri nti buli muntu yeetaaga omusajja kyova olaba omukazi ne babamukuba babatta n'obatta ng'agamba te nveewo ndagewa omukazi ng'alina even educated okiraba ate abakyala baleeto tubagamba mumere obuwawaatiro mu kikinale naye twogera mu case where your esteem is going to be low ogende ku zero you still have yourself you can still love yourself. Twagadde nnyo okwagala abantu wala okusinga bwe tweyagala okiraba no going out of your way n'okola buli kimu gwe noba nga n'ebyo byoyagala tolina byokoze kati omusajja bw'amala n'akuleka kati nga kino bwe kibaddewo ojjula okwetta oba oyagala nakufa kubanga obulamu oba obuwiivinze nga buli bwe buti ng'olooza bwe bubeera bwe buti tojja kubeera mulamu olooza muwalange sigenda kusibula nfunayo abantu abalanga babiri era senga kale bye weebala omulamu. Thank you very very much for the contribution. We appreciate you. Thank you very much. Waliwo abadde babuuza nti guest yaani guest gwani? Nze Nabwevuma Maureen. Maureen obeera wa? Mbeera St. Louis, Missouri. Mumuwulidde oli mufumbo toli mufumbo? Siri mufumbo. Okay. Omuwala muto waali si mufumbo abeera St. Louis. Siri muwala muto senga. Ffenna tuli bawala bato. Tuli bawala bato omanyi abawala abato babeera emyaka gyaffe gibeera 20 years with 10 years of experience so kitegeera ekintu. I know something like that. Yeah, something like that. Kati obuto bwaffe buliko experience kale tugaye tuli bawala bato with experience. I know tweza bujja buli kaseera. Kale singa mbeere bulungi. Kali tweyanzeege Maureen owe Missouri mukama akutuwere omukisa. Thank you very much for coming. Wano wabaddewo omuntu ate kati avuddewo bannanga ayagala okuleeta okujja ajje obaako obusinge saagala kuyita abantu mbateeke yene yafulumye mu katambi omukyala ng'alaajanira mukazi munne amugamba munnange oli mukazi munnange oli maama va ku musajja wange bw'obanga waali badde ggwe nga gwoli mu mbeera eyo waalikoze eki ogamba bugambi nti mwami hane tulete meeting leeta member of parliament mujje ngenda bafumbira emmere mujje tutuule munnange babiri onsanze n'omusajja munnange totwala musajja wange leka tugabane onoogenda mu kugabana oba gamba nti genda kampite omumbejja ono kyagamba n'omulala ayingiddewo tofaayo bw'anaaba maze sinategeera Ludia alina okuba nga ntegeeza nti oba bannyongeddeyo time. Tusanyusa okulaba beautiful lady mugole wa Yesu. Amina. Mwami Otamu agamba ki? Mwami Otamu mulungi. Abaana balungi ndi wano ne baby girl ali awo. How are you baby? Maya say hi. Maya yekwese yemodde munange ebigambo bibyo munange tuteekereko ka sipiiniko ebigambo ebiri mu ddiiro anti obirabye abasajja bababba abakazi bababba tukole tutya bannange nze ekigambo ekyo nakirowoozezaamu n'enkirowooza first of all omusajja bw'omutunulira bw'oti omulaba nga musajja ategeera bulungi era yensonga lwaki abantu baamwesiga ne bamulonda okubakiikirira. Weewaawo omulaba si ye muntu g'osobola okujjukiza nti owange olina omukazi kiki kyoliko olina abaana owange olina n'abalongo akimanyi bulungi nnyo ali mu senseezize bw'oba omwetegereza. Then ekirala siraba lwaki abantu twagala okusala emisango ne tusalira omuntu omusango nga tetumanyi nakigenda bulungi mu maaso. Nze omusajja ono kye mulimako bwe kiba nga kituufu takitadde takikisizza yali badde akikweka
ne beeyenda abantu babikola ne bamala n'emyaka 10 ng'oli mu bwenzi nga tewali akimanyi naye omusajja avuddeyo agenda kwanjula omukazi oyo musajja okiraba nti si kya bwenzi ate ne babiri naye tetumusalira musango kubanga akitadde mu lwatu agenda kwanjulwa ate kubanga naye ebintu abadde abyagala mu makubo matuufu kati bwe ntunulira omukyalo ono ekyokugenda mu media nakuba omulanga mu media tekirina kyekigenda muyamba ate love weeri kati weeri love ye weeri bw'oba ogipima n'ogiraba kino kyokugenda ng'akuba enduulu tekisobola tekwongera musajja kumwagala kiba kimusindika busindisi kimunyiiza n'okumuswaza amuswazizza nnyo oba yali badde abeerako n'omukwano gwa member of parliament oyo mukwano gwe n'amutuukira n'amugamba nti owange mukwano gwe yogera naye kino ne kino ne kino oba waliwo ekitali kirungi tutuule mu nsonga naye omuntu watuukira okugamba nti ogenda kwanjula ekintu kiba kyatuuse dda wala ate mbu bamaze emyaka 2 nga bali mu kiraavu kati ekirala kati ye babiri abantu basalira babiri omusango omusajja wuuyo ke baagalanye agenda mwanjula kati ye babiri yali badde ne bwabiwulira kati yali badde akuba essimu n'agamba owange gwe n'omwami guuni ne guuni mukyayagalana ekyo nakyo bakikola tebakikolanga omutego ogunake gukutteyo tokikola onyweza bunyweza kintu kyo weekwatiddeko toyinza genda ng'okuba pokopoko ate ekirala kwegamba tulina okubeera nga ba analyst ekintu n'okikuba mu left right and center n'okiraba kakati bw'olaba omuwala ono omulaba nga muto nnyo ku mwami ku Ssaalongo kati naffe tetumanyi yayingira atya mu bulamu bwa Ssaalongo sometimes abaami mbu yamusanga ku kisaawe Ssaalongo muvuzi wa nnyonyi mbu beesanga eyo naye era nabyo bitonotono si bijjuvu kati okiraba ayinza n'okuba nga Ssaalongo naye yali agenzeyo bugenzi kunyumya kaboozi katali ka lubeerera ne kikwatirayo olubuto ne lugwawo kati bw'ozaala omwana nakyo tekikuleetera buganzi ne bw'oba ozadde abalongo kati kino kyakuza kino kyokuliriza n'ogamba nti tulina abaana 3 kwe kuli n'abalongo nabo baana ayino kati goyinza okujja n'ozaala abalongo nze nenzaala omu nenzaala abaana 6 kati what is the difference bonna baana kituufu Nnaalongo tekirina kyekikwongerako nnyo soko zanye ennamba yo nze mu kulaba kwange n'emyaka gye nnina ndaba nga Nnaalongo alina ennamba gy'ataazannya bulungi ekintu kimaze omuva mu ngalo kati agenda akuba enduulu kati singa gwe badde Nnaalongo waalikoze otya ng'embeera bwe tekulumbye nga gwe Nnaalongo ate kakati nze saaligenze mu social media okaaba bane buli relationship yonna bweggwawo eruma ne bweba ng'obadde obonaabona buli relationship yonna the end result teba nnungi tosobola kubeerawo n'okola party n'okisanyukiramu era okaaba naaligenze nenkaaba amaziga gange nensaba Mukama Katonda anzikakkanye akimpiseemu nkiyitemu naye ate nze ku experience gye nnina siremera ku luzzi kubanga bw'olemera ku luzzi osene ttosi kati Nnaalongo ekintu bwe kiba nga kituufu nga Ssaalongo ali ne love nani n'ono omukyala Nnaalongo yeesabire Nnaalongo akuze abaana be Nnaalongo amaze ku lutimbe kati nze bwe mba nganze babiri ng'ekintu kituuse we kituuse babiri naye mulabe musi mukazi musiru ate okuba nga ensonga eno bagyogerako ne bagipimaapima tasobola kubuuka bubuusi mu bbanga naga nti agenda kwanjula of course abadde akimanyi omusajja alina abaana ku myaka egyo kizibu nnyo okusanga omusajja talina baana era kirabika abadde abeera waka eri okujjako ennaku ezo bebaga nti tuteesa nnyo bagambye ba 2 weeks zabadde abuzeemu naye era abadde asula eri eno bapepe ya myaka 2 naye nga addayoko eri ewa mama w'abaana nga kipanga omuntu abadde agenda n'okuzika n'azika Sezaala yagenda n'azika ne Sezaala okiraba ekyo kiba kigenze wala nnyo Nnaalongo alina paati gy'ataazannya
kati wano tudde twogere Reverend Frido tukikozesa omuntu wasa mukwano go kubanze kakati bwaba utamu sisobola kugenda mu media nyinza nokireta nga ndinga asaaga nyinza omubuuza ne mugana naye hani bino byendaba mu social media bino byempulira ani yandiddewo ano yantemye namba nga ndinga asaaga nyinza nga ndinga asaaga nga nta nze mbulya wesiteredde netereze kubanze ekisanje kyange kyakyagala otyo omugamba mwami Otamo munnange tugenda kugabana nze sikuta munnange okitegeera sirina wendaga era mugabe nti oyo ye intruder sirina wendaga naye nze mbulya wesiteredde netereze ani oyo agenda okukola ki okunzija emmere mukamwa ani oyo kyokka bambi musaasira ate bano abawala abato tubabuulira ne tubagamba abawala abato abasinga ekibalemesa obufumbo ayinza okuba nga bwe yazaala abalongo yalowooza nti amaze kyekyo ate bw'otuuka ku balongo waliwo ekitiibwa ekirala ekisinga abalongo okiraba kati n'alekerawo okuzannya gundi ye omusajja sigala ng'omuwaana abasajja balinga baana bato era kati mbyogera mu Luganda notabiwulira tewali muntu ayagala muwaana nange bw'omupaana nange mpulira nga nsanyuse tambulirako omwaka okiraba sajja mukuliseeyo tomuleetako stress ezo tewali make sure that your home is stress free bange gy'osiiba osiiba ku mirimu osiiba eno osiiba eri kyagala bw'okomawo awaka amaka ago gabeere nga we wantu osobola okuwummulira ng'ate n'omuntu ono gw'oyagala okuwangaala naye mukwano gwo osobola okugamba ebizibu byo kati saano nga yinza okuba nga bakwatagana bulungi nnyo naani ne babiri olaba bwe mbadde nzijjawo nga ngenda kugamba engeri omukalo gwe bagamba gutandise myaka 2 nga bali mu campaign kyolusoba bakyala abafumbo ngoba tulina bannaffe kati jjukira bw'otunulamu n'obala campaign zatandika nga abalongo ba mwaka gumu omukazi oluusi kwe tulina okubitunulira nti oluusi kati bw'aba yalina omwana omu kati abalongo bwe bajja attention n'ogiteeka kuba n'abalongo oba bambi n'abanga yateekwa buteeka kuba baana bali babiri okyeba omwami abakyala bamu abambi babeerako bye baagala ayagala omupiira n'oguvumirira ye ng'agwagala omwami we n'abako kyayagala okukola tuli manipulative twagala okumanipulatinga weekozaakoza n'oteekawo omugenyi n'oteekawo omugenyi ajje mu ssaawa zaalabiramu omupiira gwe so ebigambo ebyo tulina okubeera very mindful. We are not sure whether that is it, but we are just speculating. Maybe it could be that. Ono kati bwe bagize kubanga yali badde yayagala dde omukazi omulala lwaki in this time of campaigning ekiraavulaavu kino lwe kibwatuse. Go brush. I'm on live. Yes. My mom. But you're on live? Yeah, I'm talking on here. Okay. Go brush, okay? Ya munnange ekyo ekintu kyo bambi nze musaasidde nnyo omukyala musaasidde ebintu ebyo tubabuulira abawala abato tubabuulira mutwebuuzeeko fe ababasookayo nze ndaba nange eyo nsobi 24 now was 24 26 I was 22 I think I would have done the same thing nange ekyo kyenaali omukyala kyakola naye kati ku gino emyaka gye ndiko kati olabira ddala nga eyo nsobi nnene ate bannange kati waliwo okunyumya sokola waliwo omuntu gw'okwira akasimu n'owulira nga oyagala n'enkya oddemu onyumye naye. Yes. Waliwo omuntu gw'oyogera naye kati ate okuzaala n'omuntu ne muzaala tekikufuula mukwano gwa muntu nze kati nga gye nasookera tewaliwo kugamba nti tetwali ba friends oli yalinga mukama wange ng'alinga boosi wange kweganga ng'otya nga buli kimu kyonna kyonna okimutiisa okiraba nga si mukwano gwo. Yes. Omuntu ateeka okubaako ne mukwano gwe ateeka okubaako n'abantu bawummuliza ebirowoozo. Waliwo mwami Tom Bwogere agambye nti I think Babirye is in Kikolimo because she abandoned her husband Niwo. Now she feel desperate. Ekyo Kikolimo pure. Mwami Bwogere bw'atyo bw'agambye nti yalaba ekyo Kikolimo pure. Sekiwa nti Kikolimo kubanga ebino ebya social media abantu bongeramu kubanga omuntu celebrity naye ate bw'ogenda okulaba stories gye nafunako omusajja yali so controlling nga musaliramu zino enviiri tozikola tokola nviiri toyogera noono tokola kino yamukwatira n'ensawo nze namulabako mbeera mu zi convention era bwe nagamba jjajja mulya nti baayawukana yakyewuunya nnyo
kubanga bw'obalawo balaba mu public ng'olaba nti balinga abaagalana naye nga it's because oli amukontrolinga nnyo toyogera noono kola kino kola kiri ebintu bwe bityo naye kakati ku mwami ono bambi bw'abanga muli alabye nti babiri gwayagala okuwangaala naye nze to me takitadde takikisiza takikwesa yalibadde asobola okukikweka naye ubuno agenda kwanjula omukazi ate ne babiri okugamba nti mukyala mulokole yes mulokole owulire takikwese yalibadde asobola okukikweka kati nze bwenkuwa story yange abamu mukimanyi nasala gibaddiremu bano abali wano bayinza okuba nga tebagimanyi munnange baweko bujulirwa mwami utamula musanga mufumbo yali mufumbo kati nze nange nali nakava Uganda nga nange obwange obufumbo mbuleseewo buganye obwange nabugezaako emyaka 8 te nali muto nabuyingira nina emyaka 18 nenfumba emyaka 8 nenkola ki nenkita nagenda okulaba nga tekina gye kiraga nali sabeerako nabakulu bange mmanyi nti obufumbo bubeera bwe buti naye kye nalimu nagenda okulaba nga si bwe kirina okubeera era nasabanga nnyo Mukama nkifulume nenkifuluma kati bwe najja mu America bwe nasinkana omwami oyo yali mufumbo naye nga ali mu process ng'obufumbo si bulungi yali mu process nga ali mu kuta kintu kati nze nembeera mukwano gwe nga ndi mukwano gwe kati nyinza okuwa example girelating n'ey'ababiri kati mukubeera mukwano gwe ne mukansolinga ne mugamba iyo olina omwana wa myaka 2 omukazi lwaki tomuddira n'agamba mukazi tuyomba tukola ki yalina n'akabaaga ke nga bw'atuuka bw'ati yalina akasawo ng'akayita sagakozesa luzungu kubanga ajja kumpulira waali wano ng'akasawo ako bwe batandika okuyomba oli akwata n'akanyuga akola ki ng'akwata akasawo ke ng'adduka asule mu hoteeri enkeera asobole okusenya asobole okwambala alimo okusobola okukola embeera bwe yali kati nze netandika okuba kati abo baali baseparatinze ng'avuddeyo Finland n'asaba n'omulimu awalala n'agunda wano mu America basobole okubeera nga tebali bombi naye akati awo nze ne mugamba wandiika ebbaluwa nga nze nzitayipinga n'ozitayipinga ebigambo ebirungi nga ndaba ono naye ebigambo ebirungi tabiina byakuzza mukazi nga nze mutapingira ebigambo mukazi mugambe booti muweereza ebimuli oli bwe bamuwaana bwe bamugira nti bakola ki ate yazimba buzimbi n'atakola ki n'atembracinga n'atayagala kudda kwegamba ye n'akizimbya kakati ne tutandika ne tubeera bamukwano after emyezi 4 bwe gyawera twali tutudde n'angamba nti okimanyi ekintu kino nkitadde ne mugamba lwaki okita n'angamba saagala kubeera bwenti obulamu the rest of my life like this n'angamba ne bw'anaakomawo era bigenda kubeera bwe bityo byakuyomba byaki nze nkooye saagalira okugala obulamu bwange nkaddiwe n'omuntu gwe nsobola okunyumya naye omuntu asanyusa omutima gwange naye nga ze taŋŋamba mbuyinze kakati kolo bwe yaŋŋamba nti bakitadde ne mugamba nti n'aŋŋamba nti era okumanya nti ekitadde n'ebbaluwa yino kangiwandike naye n'agitayipingira n'amugamba nti munnaye tugezezaako ebintu biganye kati nkuteeredde ddala kola ky'oyagala nange kannoonye obulamu obupya nkutadde ebbaluwa eyo bwe yagiwandika era oli teyagiddamu kakati munnange nange Thanksgiving zaali zituuka nali nkola kalimu kange nali Seattle ng'olwo namaze omulimu nga nina ekyumba kyendabiramu abantu bange abantu abalwadde nga 6 bonna nga nze balabirira ng'era wensula kakati awo najja nanyumiza n'angamba naye ku weekend nja kutwalako out nemugamba okenja kujja kubanga yali mukwano gwange bwe twagenda out nambula n'angamba ekintu nakita naye nyina byenjagala okukugamba so netugenda nabanyumiza bwe nagenda nantwala ku nnyanja tugenda kukwata byennyanja bwe twatuukayo n'angamba nti nyina kyenjagala okukugamba n'angamba nti nkwagala era nawunga ne mugamba okuva ddi kubanga nali namunyumiza eri Uganda ebyawo byotanyumiza muntu gwolowooza nti akwagala mu ngeri gwolowooza nti ajja kwagala yes kati nze namugamba lwaki tewaŋŋambira olwaki tewaŋŋamba lulinanga nti nali sobola kukugamba kubanga nali njagala kusooka kwekakasa nti bwe nnaakugamba it's forever naye kakati mpulira mu mutima gwange neekakasa it's forever
naye kakati obwongo obwange ntandika okulowooza bye nali namunyumizaako waliwo n'omusajja omulala gwe nali nfunyaawo ng'alina eryato mugagga esiyato ntandise omugendo mulaba ateekako stress ambuuza are you going to be working all the time oyogera n'abasajja abalala niŋŋamba bannaye ebintu bye nadduka e Uganda kakati nsanze wano kiki kino ebyo nebina nga nabimunyumiza dda ninga bannange kakati omuntu gwe mbadde simanyi nti agenda kugamba ate namunyumiza kino namunyumiza kiri ng'ebyo nze obwongo bwe bulowooza ne mugamba nti kakati mpaamu time nja kuddira netumanya ne tuvaawo nanzizayo ku mulimu naye n'agenda naye okuva olwo n'abeera kwegamba nga engeri byekyogera ne kimuva wano n'enkyuka nga bwankubira ngamba oba ogwo omulimu gugenda kukulemesa nze okubeera ng'ondaba ogenda guleka ne mugamba nga lwaki ndeka omulimu gwe naye nze nja kukulabirira ne mugamba it's not about me it's about the responsibility I have nje nakugamba Uganda nangaba nja kukuyamba ntakirawo mpolampola naye kati sooka olabe ngezaako okugamba ki kati aba nange nvuddeyo kati nange nzikiriza nnyingidde ekintu tutandika ab'omukwano tufuuse ab'omukwano kati buli weekend enangawuwe tambula tweyagala ne tukola ki twesuubiza buli kimu ne divorce gye yali atadde ku cold n'agipushinga tutandika okukola ki okutambula kuba omusajja mwesiimu tasobola kuwasa ng'akyali muki nangamba nti as soon as divorce is final ngenda kukuwasa kati olaba emboozi gye tuba tunyumiza kati olowooza mboozi yenkanawo ababiri egyanyumiza nono MP era waliwo nsereko Zahara ayogedde nti kansoke nkasome wano kuba bambi abantu bwe bawandiika oba oyagala alina kagenze n'agamba nti abangi abamwise devil nti yamala time can paraphrasing nti I think he spent more time with Babirye and she understood his needs nga Nalongo is sleeping. Olaba abakyala tulina okwegendereza omuntu ayinza okuba sekuritale n'anyumya ne baawo n'amutegeera nze nali ndabyeko omwami omu teyagala house girl naye nga house girl bw'aba alina bye yeebuuza abuuza house girl ng'omukyalo w'awaka tamanyi biki bigenda mu maaso house girl yamanya ki ekyetaagisa house girl yamanya abaana bakoze batya era nga buli kyabuuza ekyawaka tayagala mukyala amuwe ansa kubanga omukyala taliiwo era omukyala ne yeekyanga n'agamba wuliza house girl okusinga nze. It is either me or house girl. Musije namugamba house girl mwetaaga ali more function. Bwena abanji agala omukazi nja kunoonya omukazi omulala. But as for now, I need my maid. Amakaga tambuza. Namugamba don't even worry. I'm not going to have sex with her. Siri attracted with her to her in any way like that. Naye she's a manager of this house. She makes things happen. Oh yes, go. Run far away. Ona asigala wakola emirimu gyawaka. Ukiraba kale ebyo nabyo ndoza bu elements obwo bubeeramu kwegamba omusajja n'abanga ddala we make ourselves irrelevant sometimes. Kakati laba omwami wange twanyumyanga natuka ekiseera nanyumiza mikwano gye n'abagamba nti nze my home nze mukyala dali sinaba mukyala nga ndi mukwano gwawo ng'agamba nti it's so relaxing kwegamba bistoristori ebibanyumya ku mulimu is an engineer by profession yajjanga ate story zange endala nnyo kwegamba ng'alinga alaba movie nga nze bwemunyumiza I'm a very good storyteller ekyo kyemanyi ekyanyamba lwakubanga ndi mufumbo nze bwompa okutuuka ng'owedde oyogera omuntu okutusale kubuukako kati yabagambanga n'abagamba nti omukyala wange bwentuuka waka bwe munyumiza emboozi ng'alinga alaba TV kati mbuulira oli ne bwe yaligenze mu media n'atandika okuba enduulu simanyi nti amwegayira kukoma omusajja wali omuwangudde ali muwangudde omuwangudde abasajja tebababba wabula babawangula exactly omusajja ategeera asomye ebitabo by'omulaba omubba otya kitereke kiri awo nti ogenda situla busituzi nti okitwale nabye Eddie Mizaya naye ng'akyogerako ne nga kati Eddie Mizaya osobola omusitula n'omwerabiza okubeera taata wa Jerdeni buli bwayogera tekisoboka nze taata wa Jerdeni nze gundi osobola omwerabiza okubeera taata w'abaana be bawarita osobola omwerabiza mutabani wa Nakakande ekalangaalo oyinza omwerabizaayo tekisoboka kakati obwami owange yanyumizanga banne ngabaga nti omukyala wange asobola okuguza ba Eskimos abantu ababeera mu muzira Eskimos my wife can sell a refrigerator to Eskimos
mukyala wange asobola okutunda fridge n'agiguza abantu abali mu muzira nga tebagyetaaga naye n'abaleta okulowooza nti bagyetaaga kati okyaba kati awo wenkugambidde nti bwe mpulira olugambo nze kati nyinza okukireeta mu lusaago ne mugamba owange ani oyo agenda okundyawo ani oyo mbulire enamba yange oba sikyagizannya bulungi naye tereeze nsiina wendaga nasimba amakanda sooka otunuleko wano Marvin alina kyataddewo sooka otunuleyo wano Prince Marvin agambye Senga Lucy this is serious Judith, she's an example, the face of families. According to the gospel she preached. She should have found a different man to marry her, but not breaking someone's happiness as a pastor. Kati kanjogere ku Lucy ow'omu Bayibuli. Lucy yalina mwandu ng'amaze okufiirwa bbaawe. Najja ne nazaala we. Nazaala we n'amuwa amagezi ag'okuwangula Bowazi. N'amulagirira n'amugamba genda weesiige ka perfume kano, genda weebake wali. Kubigere bye wanaazuukuka kakati tumanyi Bayibuli etugamba nti Bowazi yali ki Bowazi yali muwulu ku myaka egyo n'obugaga obwona bwe yali ayina ate yali singo yalinayo abakazi exactly okiraba kakati kino kyokugamba nti tusalira babiri omusango nfunye omuntu my soulmate kati nga bwe nali maze okufuna utamu maze omufuna mbwate kakati ntandika okubeera mukyala w'essimu owulira tandika omukubira omuga nti ampa olukusa ng'ekintu kye naye enamba ye teyagizannya bulungi yasuulaawo n'alekaawo gwe ne weerondera kyerondera taba mubbi siina miziki wano ekintu bamala kironda n'olyoka okiraba nti kirimu ki omugaso kirimu omugaso nze kati waliwo omuntu tujja kwogera linnya lye g'omumanyi nali metroni we ekintu yali atandise okijjalabulaawo naye ekyala kimukangamu akatono bwe kati nze metroni yankubira n'angamba nti muntu gwe mbadde ngayirira yankabiza amaziga gano gonna biki yali wake up call naye daabulula neyeetereeza okiraba ne mugamba nti munnange olina okusigala ng'ozanya ennamba yo ekintu ekyo Prince Marvin saagala olowooze nti nze tumi ndabye abantu bangi bajajinga naye nga tebamanyi ki ekyo kivuddewa kati omusajja bw'abanga alina ebisaanyizo ebyo byonna nze omusajja ng'oyo MP ntambudde naye emyaka 2 ambulidde ebizibu bye ali mu kuŋŋamba ebizibu bye nange mugamba ebyange tukwatagana bulungi kakati naawe osooka weebuuze mu myaka egyo azadde n'abalongo lwaki teyamuwanjula lwaki yamukuba embaga ebyo nategereza omusango gw'ababirye omusango gw'ababirye okiraba kati nange wano wendi bwe ntandika ekintu kijaabuula banankuyita batya bwe ntandika okukikola ki okuba nga sikyakiraba mubbali nga nkizanyisa buzanyisa kati tookolayo wendi right now ndaba ndi siri California kati ndiwa ndi Atlanta lwaki kyayagala okuzanya ennamba yange laba Jeni Bulya kale Jeni Bulya wafa again she's handling one MP when I will him no one should judge me Marvin huyo Jeni Bulya bwetegekere ayagala kusigula MP w'abandi naye anyway kakati nange ne munjajinga naye olaba nti kakati nange abaana nyina 5 abasatu bakulu bagenda bali independent kati wano nyinawo abaana bato 2 okiraba kakati omwami wange omulimu we gumuteeka we nyina okubeera nange ekintu sigenda kizanyazanyisa alina okusigala nga nzanya ennamba yange okiraba kakati omusajja wuno kati contract ya myaka 2 Atlanta nze ndi California ntereere kubanga nazaala mata agenda kweza emyaka 14 amwagala nnyo ye muganzi mayo omulabi ali 7 kati nange ntandika okubeera so confident over confident jiwamuwangula dda nti namuwangula dda kuba muzaalidde abalongo olwakyo nazaala 3 n'abaana babazaala walwayinza n'okuzaala 6 omulundi gumu ndekakawulire nali nakayingira wano mu America omwami wange Uganda n'azaala okiwulira wadde nali mmuleseewo nga nkimanyi nti simuleseewo naye era nalumwa omukyala ye tetujja kukiwakanamu ali mu kulumwa era tasobola kubula yagenze mu media ng'akuba enduulu ng'akaaba kubanga ali muki
ali mu kuluma ali mu bulumi ekintu kimala kuvaako n'olyoka omanya valyo yakyo ate omusajja togenda kumuzza ng'oli mu kumuvuma kubanga omuwala oyo ze simumanyoke naye engeri gy'abadde ayogeramu awo wadde olaba nti communication ye ne bbaawe tebali bwe bati yes ye ekyo ekintu kyali mu kubuuza mbuba byempulira oba bituufu nze nkulabula. You don't have to go out there ng'otandika okulabula omuntu labula bbaawo kati gwe bbaawo akulema okulabula wama kubanga yagenze ya approach nze bannanga ani alina kafeesa akanyiivu Marvin gwe alina kafeesa akanyiivu nedda bajja gaana leka nkubule anti eno ensonga ekwata ku bantu bangi kakati mwogedde before ne mugamba nti omukyalo osobola okukola ABCD n'okola kino n'okola kiri era omusajja n'aba nga takwagala oba omusajja n'akuba nga takola ki naye ekyo naawe oteeka okuba nga wakirabirawo oteeka okuba nga wakirabirawo kati kino ekyokutandika okukubira abakazi n'odduka ng'okubira abakazi kati katugambe bw'anaaba nga si babiri nga mulala then what I know babiri ayinza okumuta kati babiri ayinza okumuta n'agamba okay ekintu kitaki Ivan Nanyumba agambye he needs a woman to steal him gwatalina gwesifuna omukazi balyoke bakubbe gwatalina bagenda kubba ku nyumba yo Ivan bagenda kubba from who you have nobody to steal you from your bed maybe bannange tewali muntu yabbye muntu babiri tanaba kubba musajja w'abandi omusajja naye abadde alabika ng'alina wayagala okukola ki okuwumuliza ebirowoozo bye ekyo nakyo tukirabe ku myaka gy'alina buli muntu ayagala wangaale n'omuntu akuwa essanyu ojjukira omusumba yatuyigiriza essanyu essibanga abantu abamu mugenda kufa muve mu bulamu bw'ensi eno nga temufunye essanyu nga tebafunye essanyu sibanga essanyu liri ery'omuggundwa erigenda ebuziba omanye essanyu essibanga erikwerabiza nti oli MP olina abantu b'okulembera essanyu erikwerabiza nti olina nnaalongo olina abalongo n'ogamba ekijja kijje ngono the worst mom ng'ogambye yabisiba n'abaana n'abalekawo bana ensereko Zahara alina okujja atubuulira agambye when she was young she would pray on a woman's weakness and get the man kwegamba ajja tulaga obukodyo bw'okubba alabika alinamu experience bwe yali nga muwala muto tulabe munnange weakness yakozesanga weakness z'abali mu maka n'alyoka aleetamu akavuyo mu kyalo na Steven mulaba wuno wano Steven wamunoha Dr. Steven wuno wano bamunoha aliwa Dr. aliwa Dr. kakati ayagala nnyo mukyala we mu Nigeria kati okujja n'omwerabiza nti Steven mukyala we yegundi lady Steven nga simulaba akozesa linnya kyaliwa Steven Asa wamunoha bambi tusanyuse banange mwena tusanyuse okubalaba lwakubanga muli bangi kiba kizibu nnyo okubanga interrupting aboogezi mba njagala abantu boogere neeyongezaayo naye sinaba nakulaba wano message nabadde mbuuziza neeyongera eddakiika mmeka nabadde wakumala ssaawa 4 natandise leeti ku ssaawa 3 so bannange mwebale kubeerawo mwebalire ddala mwenna kujja tweyanziza mwenna abakukontributinga mwebalire ddala tuli ku nsonga ezo tukubaganya birowoozo ti omukyala bw'alikoze otya bw'obanga omusajja wo kyamwagala kati omukyala Naalongo singa aba kyayagala bbaawe akola atya Ruth ebintu bitambule bulungi ebyokuyomba biyinza obutakola akola atya ebyokuyomba tebiyamba naye kakati bamaze bonna emyaka 10 eyo nsobi nayo eryawo ensobi eryawo emyaka 10 nga you don't officialize that marriage omusajja takuwasizza n'ozaala n'abalongo kati kansoye nti abalongo balina emyaka 7 oba 6 okiraba kakati kyaka 5 balina 5 ndowooza kakati omukulu ow'omusanvu abalongo ba myaka 5 kakati omusajja g'osula naye g'ofumbira wakulemera
wakulemera okukonvinsinga nti akuwe embaga oba akwanjule ate ono najja kati tukatuge nti myaka 2 gwe naye weekube mu mutima weebuuze kiki essaakola kino kibeere ekyokuyiga eri mu abawala abato nze tera nnyo okwogera eri abawala abato kubanga nze nayitayo eyo ensobi gye mukola first of all ogenda okufumbirwa omanya nti omusajja mufumbo dduka kuno wuwo ku lulwo ate bw'omufuna make sure bino ekigambo ekyo n'akakiyiga wano ku gundi yammwe ekiwojjolo tota kiwojjolo mangu kyokka ekiwojjolo era nakyo tekikuleetera buganzi baabo ba Ivan bebagamba abantu bate ebiwojjolo byabwe bigende nga bipapala ono yate ekiwojjolo n'azaala n'abaana 3 still era tebamuwasizza olaba n'azaala n'abalonga b'ekitiibwa naye tebamuwasizza ssemu okiraba naye kakati kale katuganye nti oyo ensobi yagikola katusuubire nti abalala bajja giyigirako omusajja ayingidde ne palamenti abantu ne bamuwa n'obululu era n'asigala nga tanabakwanjula ate kakati ogende ng'okuba enduulu ng'okaaba nsereko Zahara agambye atule mu bufumbo zaabike emipiira zaabike bubeefuke bafaafagane nenda waliwo abantu kati nze tummi nakula nga nkimanyi nti sigenda fumba na mujja wange ate kamba buli ebigambo bye twogera n'akamwa bye bitonda buli muntu alina kyasobola te buli muntu alina kyayagala kati ekintu bw'oba okiraba ng'okisobola atuula afumbe bw'aba alaba nga takisobola amoving on nagambye kankiddemu ntyogere nti bw'olemera ku luzzi osena ettosi ate waliwo omuntu ayinza okukuba oba ng'akuwa kkubo kituufu waliwo gye twasookera si gye tuli kati oyo naye ayinza okufuna soulmate we ate n'afuna essanyu erisinga kubanga bwe batuukidde ku bino amaka tegaliimu mirembe ate ekirala obufumbo bwa Uganda si bwangu buzibu kituufu baneefe abali wano twesuneko naye obufumbo bwa Uganda buzibu first of all omusajja akupimaapima oli mulungi oli muto naye ayagala akupima agaye nti kakati gwe what are you adding kikyo nnyongerako onyongeddeko ki baana at least abaana buli muntu yena asobola okukuba abaana kakati ono gwe bagenda okwanjula yamuzaddemu abaana tenaba muzaalamu okiraba yes naye kagamba oli aba akubuuza kikyo nnyongerako what are you adding onyongerako ki labika ssanyu mirembe ontegeera nzija nenkubulira ebizibu byange n'obiwulira nenkubulira ebyama byange n'obitegeera naye kati bino byokugenda ng'okuba enduulu tolina muntu gw'osobola kgenda ne weegayirira nti nkwegayiridde nze luusi bakwegayirira mukazi munnange Frida nga nkubira essimu ankugamba nti nkwegayiridde nze ndaba waakiri yali egayiridde bbaawe kubanga yeeyo gwe ali mu ddiiru naye weebale leka nkubulire weegayirira omusajja n'ogamba munnange naye naawe tubaddewo wano ekiwojjolo okikunyudde n'obuwawaato tebukyawera sirina gye ndaga naawe oba mpayo ennaku 2 mpayo ennaku zange 2 kuba munnange beggars are no choosers mugamba ennaku zange 2 ng'oli wano oli mugole kale muwadde ennaku 5 ate munayi tunaakola tutya tunaagamba tutya kati kino kankyogere omuntu amala okukulaba ng'oli bukunya n'akwambula ng'oli naye bukunya oba okyaswala kyo mugamba twesibiraaba tusigala tuli aba oba nze ate oba nfukamira mu lwatu lw'abantu katolooza nkola ki nga tuli babiri ffekka oba nfukamira ku social media ne nfukamira naye ate kakati nga tuli fembi nsobola okumukonvinsinga Prince Marvin wali wazito nnyo agambye the man is also a prostitute and a womanizer. How can he reach the level of being an MP without a family? Hey, abantu babeera obanayi omanyi kati tubeere realistic Marvin tubeere mu reality a lot of people
kati nga bagamba mu parliament yagamba nti ali single. So many people, so many women are in a situation like that. They don't solidify their relationship kubanga bate to speak out. Okiraba byetwatandise nabyo abantu bate speaking out. Many men namwe we muli wano basajja mweru, even now muntu tulina abasajja abawera ngamba omukazi tomuwasanga naye ng'oli awo oli ku kiwojjolo okunyuula, oli ku kiwojjolo. Be bano ba Ivan bye ba advocating era buli kaseera wana abasajja mbalabe bangi nnyo boogera nti nina okukwata ku kiwojjolo, nina okukwata ku kiwojjolo, baganja ogenda kikwatako nnaku bbiri olyoko ki officiating. That is the life. Okira, that is the life. Kati ekitegeeza tulina abasajja bangi, kyovula abakazi abamu bagamba nti abasajja mbwa, abasajja malaya ensajja tulina nnyingi. Okira, many women, you have sisters, many men basampolize ne beeyongerayo ne basampolinga ne beeyongerayo ne basampolinga ne beeyongerayo. We have so many men like that. Kati nabayo nze mbeerako ku gundi ku mikutu gino gyonna nziyita emikutu, mbeera mu Kamoli. Kati Isaac Mawanda Kateregga mwagala nnyo, abeerako nnyo, zikola nnyo zi live. Kati yataddeko gundi ye, ayagala omukyala nga talina lubuto, ayagala omukyala nga ebisambi bitono, ayagala omukyala nga ali BCD nga kabina katono. Ebyo nabyo nabiwulidde bambi ne musaasira, mutima gwange ne musaasira. Nagamba ayagala omukyala nga mutono nga yeesimbye ng'akoze atya. Otegeera. Kakati kirungi omuntu obeera n'ekifaananyi kyo ky'oba okubye. Naye lwakubanga tanaba falling in love. Ayinza okusanga omukazi nga ennamba ye ng'amutegeera alina olubuto lunene. Ayinza zetuuminkiraba nti ayinza okutambula ensi n'asanga buli kawala sayizi bwekati naye nga tekamutegeera. Kati ate bw'osanga ennamba yo amaaso gafa, abanyarwanda bayimba oluyimba mbu amaaso ameeza, amaaso amalungi, amaaso oba olimula lutuyimbire mu lugenda lutya amaaso akunda abona neza amaaso bw'oba mu love tegalaba kyonna kiba kirungi. Kati Isaac ajja kugwa ku mukazi amutegeera nga n'olutabe nga takyalulaba. I know. Ate omuntu bw'oba kati nno kakakubulire kano ffe tuli basenga abatamanya ndabye emikwano gyange ndowooza abatandabangako mbalaba bonna baloginze ono. Naye kano kabagambe olaba obeera lubuto lukulu nga lwa myezi 9, 7, 10 nga lunene bwe luti. Naye bw'otandika okuyimya akaboozi omwana gy'abulira tutegeera nayo. Omulenzi n'akuwunzika naawe ne weewuunya n'akuwetaaweta n'akuzinga ng'omukeeka. Naye kakati mbulira olubuto olugonda obugonzo olutaliimu mwana. Olowooza lwaki loterungi? I know biba byakwekwasa bwekwasa byekwaso. Kati ebyo Isaac Kateregga byagamba mbu njagala omukazi bwati kirungi buli muntu noga nti njagala kino. Naye sometimes ojja kusanga omuntu gwe mukwatagana obulungi ng'akutegeera bulungi ng'ate ekyo ky'omusuubiramu si kyali. Ate era oyinza okusanga omuntu mu ngeri eyo babalima ne bagamba nti abakyala bonna bafaanagana. Abakyala bonna tebafaanagana. Fena tufumba naye ate ensaavi nga si yeemu. The way I represent ekyo delivery on the table. Buli muntu alina enjawulo. Lucy ngenda kusiibula ninawo abantu babiri ate nga time nayise mudda nalibadde namaze 30 minutes ago. Tweyanze kusaane ngenda kwekwata kusaane bannange sessions jangu twegatte gwe ngeri gy'oli e California tujja kubanga tujja tegekayo amasomo ku masomo ge wali otigiriza musajja kigoto olina kufumbirwa ebyo bitegeke tujja kubanga tukuyita tujje nga tubyogerako abantu balabuke bamanye basajja ki omuwala waffe Jenny alina okumanya basajja ki botolina kufumbirwa bw'abala badduka emisinde miyitirivu. Weebale nnyo mukwano weebalire ddala. N'ebirungo tujja bbawa n'ebirungo. Well, thank you very much. Ebirungo tubawe ebirungo baleme okugenda ku social media nga bakuba enduulu bagikubire mu kisenge nga bali aba. Mpulira. Thank you very much. Stephen Arthur, tusanyuse nnyo okulaba bambi. It's been a while. Kampiteyo abantu maybe 2 people. Kampiteyo ku mwami mwannyinaze ensuubuga ow'emmamba jangu naawe otubuulire naawe asigaddewo abalala babiri nja kubaleeta kati by all means I have to be done by 11 nyingidde mu time ya mukwano gwange di director munange ensonyiwa naye ntandise leeti
ntandise late by almost 3 hours. Program enakutandika at 6, ntandise at 9. So olw'embeera ezibadde baddewo bannange bufeesi nga bubyo nga bunyiivu. Ani anyiize Marvin gw'onyiiza obwenkaniddeawo mwannyinazo w'emmamba nkutaddeko n'essiraba bw'ojja. Bwe nooba tozze nga nteekako kubanga lwa abalala babiri abali mu layini wano tube nga tumali kwogerera singa gwe mukyalo oyo wikoze otya singa gwe musajja agenze mu mukwano nga tolina ne maama w'abaana abaddewo okola otya bannange kubanga omuntu entamu gye wali ofumyeko otogiyita kitamutamu munno abaddewo ne bamma mbadde temukolagana nnyo munno alabye ku bwerere bwo munno munyumiza akaboozi n'omuzaali omwana asooka n'omuzaalira n'abalongo basajja mwene mwe muyiga okuba n'ekisa lwaki munno abiwulira gwe oba olinayo akantu koyagala okulya tekijja kugasa after all era bajja kumanya abasajja nammwe muveeyo bw'owulira ng'oyagala kweyongeza munno teesa ne munno waliwo akato ke ngenda okuyingizaawo okiraba ngenda kwongera faamu egenda gejja okiraba munnange munno omugambe yeeteeketeeke okiraba abasajja tubategedde abamu mulina appetite mwagala nnyo okulya mwagala okusampulinga mwagala okweyongeza mulina appetite nene bassebo bataata bannyinaffe bakojja bakitaffe naye omuntu munno omugamba munnange simuga tekonectinga kanindeko katono bwe bate connectinze nteekako omuntu omulala okiraba ye Marvin kimukoze bubi Marvin weetegeke agambye nti musumba abasumba munnange bo tebawulira mukwano kati kansooka enkuleke yeegaanye oba wano naddamu nenkulaba Stella nakatu kanziremu ndabo bankusobola okuteekako bwegaana okwadinga nga ngendako kubali abalala ababiri mwebale nnyo bannange okujja tubasanyukidde Shadia Claire God bless you alavule Zai webale mutukwatireko ye maama mulongo wangi senga tukusanyukidde mulongo kale senga topic nnungi nnyo eyo nazuukusa obwedda mbawulira ffe wane waffe obudde ku makya zigenda musaawa oli luddawa ndi Australia Melbourne wow gwe ng'oli wala ndi wala naye wala nga teriyo wuwo ayino nga tewali na social media social media atusembeza bannange nga tukusanyukidde nange neesiimye okuba ku mukutu kantuukire ku nsonga ye maama eya muganda wange mulongo munnange mulongo munno babiri mulongo munnange ng'agenda okufumbirwa taata waffe naye Saalongo senga ebyo byonna ebyo byonna nga biri awo mu nsonyi wenfaanana bulala mbadde nakoze kiro nebakamu katono naye simanyi omwami manyi muganda kale Judith Musoga naye ate tulina obuwangwa nze n'okusanga waswa mba ndabira ddala nsanze mwannyinaze okusanga Saalongo mba ndabira ddala nsanze taata wange wensanga Naalongo mba ndaba maama omulongo tafumbirwa Saalongo nedda nawuddewo abantu bagamba nti mawemukirano kati bagenda kwanjula mu kawuca ki kwasenga babadde bagenda kukola mbaga mu kizungu it is okay naye kati bagenda kwanjula mu kawuca ki ey'abasoga ndowooza naye n'abasoga balina obuwangwa nabo baziza abalongo ne basaalongo kati ekyo kankirekeraawo nja kubinoonya mbadde sibimanyi bulungi nja kukola research nja kubinoonyereza munnange oba nampulira abantu bagamba mbu mawemukirano okwanjula mukolo gwa buwangwa kati wanaayanjula nze nakato nyanjula Saalongo taata ekyo bizibu tukirekerawo bakyemalire naye ne maama yali ewaka Naalongo kyensaba bannange abakyala abali e Uganda tulekerawo okulembeza abaana oyogedde bulungi tulekerawo okulembeza abaana omukyala olufumbirwa n'azaala ng'agamba kasita nazaala nja kubeerawo ayino ekyo kya busiru ekirala Naalongo teyamanya wasinesi ye kasita yazaala abalongo n'amanya kino nti Naalongo tebamugoba Naalongo tanoba Naalongo tagambwako Naalongo aleeta birungi era munnange Naalongo n'abalongo
n'akitwalira awo nti ekyo Nalongo teyakitugambako yakolanga bibi nga tulina kubikoppa bukoppi kati ye simanyi oba ye bamugamba nti engeri gy'oli Nalongo omusajja tajja kuddamu kusajjalaata awo simanyi. Ekirala yaleka obudde bungi nnyo Judith okubeera naani n'omubaka ne Ssaalongo myaka 2 miramba bali mu kampeyini beekejja abadde akimanyi lwaki teyamugamba gundi va ku muntu wange. Ssaalongo ayinza okugamba luli tewaaliwo ssente zanjula olwandirabye ng'agenze mu paliamenti ng'amugamba omanyi kati twanjule. N'ekirala Nalongo bwe yali agenda ewa Ssaalongo yalina intentions ki kuba kati nze awo yazimanyi abantu mbagamba bannange have your intentions bw'ogenda mu relationship. Omuntu wakwana mubuuze intentions zo ki naawe manya intentions zo ng'ogenze mu relationship. Oyagala kubeera awo kuzannya mu buzannyi, oyagala kuzaala baana, oyagala muntu wakulabirira. Omanye Uganda twagala nnyo abakazi otulabirira, of course ne wano oyagala omusajja akulabirira, naye ebigendererwa byo ki? I know. Bw'oba omusajja akwanye mugambe onjagala ye nze simanyi okwagala kwo okujjaawo buli kaseera nti already kufumbirwa. Omuntu alina kusooka kuba mukwano gwo. Yes. Abantu bayiga okufumbirwa mikwano gyabwe. Kituufu. Kubanga omuntu toyinza kwagala kuhatinga mukwano gwo. Toyinza mukwano gwo aba mukwano gwo mu buzibu era obeerawo n'omuntu oyo. Kati simanyi oba Ssaalongo ne Nalongo babadde ba mukwano oba beewasa okweyamba oba yamufuna okumuyamba nti amuzaalidde abaana. Nali nkirabye nze baakumpa kunzaalira baana. Kiba kitegeeza teyali mukwano gwe era teyamwagala. Katulabe bya Camilla ne Prince Charles ne Princess Diana byebwe byali kumuzaalamu oli nga sikwayagalira ddala yali Camilla. Abantu bawuza mukadde alabika bubi naye nga yoyo yali namba ye nakati bali bulungi yali wa mikolo kuzaala baana. Kati ne Nalongo ayinza okuba yali wa kuzaala baana kisoboka. Ate n'abakyala manya ebintu omwami bw'aba agenze byakumiisingako. Know your strengths. Manya nti nze omwami wange wemba siriiwo newe naaba ngenza jagamba Stella taliiwo naye ekintu kino yakikola obulungi. I know. Beerayo n'akantu ko ng'ako kamuzza. Ne wonoowanika amagulu n'ogazza eri tegazza. Naye kituufu kiyinza okuba nga kikikuza naye oyinza okuba tolina akantu akalala k'okola ng'ako ko ne wanaagenda eri ajagamba kanzireyo. Ono akola toast bulungi naye ate nakati agikola okusinga ono ng'eyeemuzza. I know. Jangu naye omukyala ffenna beerako n'akantu ko ng'omanyi nti bw'okakola omuntu ajja kudda ku mpaka nti ako abeereko kyakumiisinga. We should make ourselves indispensable. Nti bw'alowooza obutabeera naawe ye afiirwa. N'ogenda ku holiday omusajja n'abeera mukyala wange taliiyo talina kyakumiisinga nako wadde. I know. Olinganga kugamba oba woli batoliwo no problem. Kubanga oli luseke. Bw'okomawo tomwongerako. Omugamba mukyala wange taliiwo ali ku holiday naye ng'olaba obulamu butambula kyekimu. Naye omuntu abeere ng'akumiisinga kati nze simanyi. Nalongo mu myaka 2 babadde tebalina kye bamumiisinga. Munnange ndoza Nalongo yali amuwadde liiwe nga aganda bali mu bululu banoonya kalulu naye n'asala presa. Kati nga bwe yasala presa akkirize bafumbe babiri. Afumbe ne muwala. Nze nange bwe mbadde nteesa. Ate n'ekirala omusajja simanyi tamugambye nti amukyaye yamugambye nti amukyaye. Ye kyeyategedde lwaki banjula ye kubanga ate ye yamutwala wa ssenga era badde apulaninga agende bamwanjule naye ono babiri alabika abadde mu first lane. Teyalaga intentions ze teyamugamba
Nzo musajja wange gwe nafumbira twasooka ne tubeera ba mukwano nga n'ebyokunkwana tebiriimu. Nga tuli ba mukwano nga buli omu amanyi nze saagalira ddala abasajja bazungu. Era wano oli mukyala muzungu. Buli omu akimanyi nga buli omu akimanyi nti nze saagalira ddala musajja muzungu. Ng'era mboogerako. Naye nga yasooka n'aba mukwano gwange for over 4 years. Nga mukwano gwange. Wow. Nga mukwano gwange nga woobulira omuntu kakikyawe ng'omukyalo oyo waabaddeko waayogedde. N'omuwulira kino n'olaba nti nga saagalira ddala. Eventually simanyi na gye byatandikira kudda mu kwekwana. Naye nze nalina goals zange. Yes. Namubuuza intentions zo ki? Koye. Anti nze njaga mukyala wakuwasa wakubeera naye until death do us part. Ne mugamba why? N'agamba kubanga ndaba olina qualities ze njagala. I'm making her happy. You're funny. There are things I miss about you. Nengamba okay. So there is someone who can see akantu akaako. Waliwo omuntu kyabanga akunoonyaamu kyatalaba. Yes. Funa mukwano gw'omufumbirwe. Mu buzibu bwonna n'ebinabaawo eri ne wanaabaawo biki ne business ne wezinagaana ojja sigala nga mukwano gw'omugambe kino tukiyitamu babiri. Linda kukankubira ono ngenda kwamala mu dakiika 10 ssaawa 5 kuba waliwo abajja okusaba just 1 minute kankonfirming nti kyekyo ekigenda mu maaso. Bannange nga tukusanyukidde nnyo, you have to come again neera tuwulire ebigambo senga session njala kuze-establishinga kuba wakati mu wiki mankola anjagala waliwo ne senga omulala senga Rose ayina abagole baateekateeka tasobodde kujja abeerawo twagala kubeerangawo every Wednesday for 2 hours every Friday ne Sunday eno kubanga entawaanya mbeera nnyo ku chachi oluusi nenkwatibwa naye we are working twakolanga 4 hours in fact nga tutandika 6 up to 10 naye tuli mu transitioning kanisa yaffe twamovinga so ebintu tebinaba kutereera bulungi naye ono takutteka muleke. So kati nga tumaze okwenoonya wasinensi yaffe kiki twagala mu relationship gendayo ng'omanyi by'oyagala. Yes. Teyamanya bye yayagala. Okay, 10 years ago, 15 years ago, abantu twalimu obwebafu. Mwe namulabye mu kifaananyi, nalabye omukyala mukulu okunsingako mu myaka. So, ayinza okuba teyamanya nnyo bye yali ayagala, naye kati gino emyaka gyakumanya. I know. I don't know where fast on your feet. Ate omuntu omugambe nti nze namugamba munnange ne mugamba nze waffe tetumanyi divorce era nze sibimanyi. Namugamba nze sibimanyi era tokirowoozangako. Yes. Kati n'amanya nti ono nno nfunye lukokobe. Akwekuliramu mulago. Simanyi oba naalo ng'abadde ajjukiza bbaawe nti ye mukyala. Oba bwe yamala okuzaala n'amanya nti kiwedde ekisenge n'abeerayo kutuusa mukolo nkooye enva ku gundi. Balowooza bakowa nnyo okusinga abakola shift work. Mbu. Naye ne mubeera n'omukozi omukozi yakola buli kimu. Nze nkimanyi naalongoza ezo kubanga omwami MP awaka waliwo abakozi 3 n'abeeraawo mukyala MP. Ate n'ekirala Judith simunenya simujajinga naye ye mwennyini yeenoonye. Obufumbo bwagenzeemu bwagendamu bwebwo bwayagala bwebwo bwasabye. Katusuubire nti bwebwa okubanga munnange bweba watomerako ogusooka kyoyagala okutubera gwokubiri oyinza okukurashinga n'oggwawo n'ofuuka n'obeera totod. Ate ndowooza tekyandimanyikiddwa nnyo naye lwakuba nti Judith mukyala mulokole. Yes. Kyekisinza okuleeta wahalo ono yenna mukyala mulokole. Kati abantu bagaana ye ekyamujja ewa bbaawe kyekimu ku bino ate nga kyagenda okukola. Naye nze ekisinga okuntiisa Ssaalongo na babiri kyekyokka ekyasi kirina mbuzi amanye nti obufumbo bwagenda musibwe bw'obunkenke oluusi tusaba Katonda ne tusaba nkusaba omwami n'alyoka naakuwa ekyamagero eky'obunkenke n'akuwa omwami ajja okutambula.
kubunkenke bwati kubanga gwe wamusaba mwami naye tewamusaba mwami mutuufu tewagenda mu kawunvu nakagga kubirambulula kati ne Nnaalongo asimanyi oba yasaba Ssaalongo nga ye mwami we lwaki yali tamutwalanga mu kyaki ne babagatta. In fact kakati gwogenda okusembayo kubanga you really have to stop ku ssaawa 5 ebula eddakiika nga 7 ekyabwe n'abankomyewo tukyagenda n'ensonga eno kubanga twagala we are not just talking about a situation tumekinge tuteeke wansi babirye so bamuteeka wansi oba Nnaalongo. We want to empower ourselves as women. Abakyala bangi bazadde abaana 5 tebakwanjulanga. What needs to be done? Abakyala mulina speaking out. Abakyala batya olya kuzaala mu buzaazi olaba abakyala bagenze ne bavaawo ne bagaa nti yafuuka dda muziina naludeko omusajja gambe oyo muziina ntwalawa n'anoonya akawala akalina ebbeere ettutu okiraba nenolaba obulamu bw'omukazi ono okiraba where are we going wrong ng'abakyala okiraba where are we going wrong lwaki tusirikanye lwaki tetunegotiatinga n'abasajja baffe noga munnange awe ndi wano okiraba kubanga ne betugenda mu mateeka omukazi nga bakwanjudde in Uganda traditional okwanjula it is a traditional marriage. It's a marriage. Abantu baviridemu awo waliwo abantu bangi nnyo wano omunaabera n'omusajja omusajja n'afa nobanga tebasobola nakukkiriza ku runninga estate kubanga toyina w'oyimiridde abakyala bangi basigadde mu bbanga tulina okukimanya how are we going to help one another okiraba kubanga abakyala basinga okulekebwawo mu ngeri eyo ozadde obwana abakyala juzi wano simanyi oba wabiraba wiiki ewedde oba muguno omwezi nga gutandika oguwedde mu mbaga ewa musumba Ssenyonga wali embaga y'ekikungo last month omukazi ng'alina abaana babagambye abaana 5 omusajja ng'afunye akawala nze ku maaso gange nalaba nga omukyalo weka mulungi mu maaso kusinga n'ono oli baamubagulizaako bawakala bakugundi gataliiko nfuufu ng'agenze si bali mu mbaga omukazi n'ajja ebintu ne bibeera bibi nnyo ne bagenda wabbali awo ne bateesa omusajja ne bamuwandiisa endagaano ti omukazi amuwadde ennyumba n'abaana ajja balabirira olaba n'ozaala omwana asooka n'ozaala owokubiri n'ozaala owokusatu nga tolina kyo establishinze oli luddawa bannange abakyala tulekerawo okubeera over generous. You are being generous. Over generous naye abakyala b'e Uganda bakyetya balina okwetya kungi nnyo tebamanyi kwogera they don't know how to express themselves. Bo balowooza nti bw'atuula mu office olw'okuba ewaka waliyo maid kiwedde naye olina okwogera abakyala bangi babakwatira mu bufumbo gye bali lwakuba tebakyogera oli n'agamba ntudde lw'abaana ku ki twetaddemu kino ekyokubeera nga tudipendinga ku basajja ate nga kwegamba abakyala tuyimuke tukole know your worth manya kikyoli ate manya kyoyagala teweerabira myaka 5 weerabira emyaka 2 mu maaso omuntu oyo ogenda kubeera nayo jja musobola kubanga waliwo ebintu bye tulina okwadressinga nzijukira mu kkanisa waliwo omulembe gwe twaliko nga omulenzi wafunyisa omuwala mu kkanisa bamugamba olina omuwasa ne waliwo omwami mu yafunyisa omuwala nobeerayo omuntu mu community namugamba no omukazi oyinza kubanga mwekuttekutteko n'afuna olubuto nga tomwagala n'abaadvising nabagamba tawasa mukazi ono kasitakkiriza responsibility aweerere omwana omukazi afuna omusajja anaamwagala nona afuna omukazi gwali agala baleme kuba nti olwokubanga yamufunyisiza olubuto. That is not a good reason. People should get married because they love each other. N'ekirala senga abantu balekerawo okufumbirwa olw'okuba gundi afumbiddwa abantu nabo bafumbirwa for vogue. Nina okukola embaga nina okukola okwanjula nina okukola embaga for vogue for trending gundi yakola embaga gundi bamwanjula nange kankikole n'abeerayo emyezi n'abeerayo omwaka n'adduka abantu kati kye bakola abaana bawala kati kye tukola kasita oli abeera omunaga akasa nange bampasizaako empeta ne bwataddamu kufiwa kasita nange nsambyeko ku gawuni wangi oli n'agamba nze nja kuteekamu ssente nnyanjula kakati simanyi obonoba okomyewo ku lwokusatu kyenjagala okwogera ekirala abakyala tulemesezza emikolo egyo
twagadde nnyo kati osanga bali badde bamwanjula dda oyagala bakwanjule saakasi olwokusatu nja kuba njogera ku nnono ey'okufumbira bannange nkwegayirire jangu nja kutandika ssaawa 2 ez'ekiro nja kuba ku makya wano twogere ku kigambo ekyo abakazi naffe tulemesezza oyagala bakwanjula nga bayanjula gundi njagala tuyite mu kwanjula okwanjula kwali kutta kyama kati abantu bakola okukyala ewa ssenga ngeri ŋŋambaga okwanjula eri ŋŋambaga olaba ebintu ntunga ebyo sitaani mwayise okulemesa abantu okubanga yali badde osanga yakola dde emikolo naye ng'ayagala omukolo omunene okiraba anti senga kubanga tetukyalina kwagala tetulina kwagala twagala ku byanfuna kati bannange ngenda kubasiibula eddakiika esigaddeyo 2 zokka mbe nga nkomekkereza abasaba nomale batandika okubeerawo nga basaba tubeerawo munnange ku talk time weeyongera okujja programu ziri nyingi n'emisala gye ziri jangu beerawo nnyo tube nga tutambuza ekintu kino twempawalinge twezeemu amaanyi zempulaninga programu zino zetukola wano tuwandikemu ebitabo ebiri practical yensonga lwaki twagala abantu bacontributinge bannanga abatacontributinze nga mbadde mwagala okucontributinga mu nsonyi w'ensereko Zahara mbadde manyi nja kuyita naye kyemmanyidde ddala abagenda okusaba bagenda okujja bagenda kutandika ssaawa 5 nomale batandika ssaawa 4 kati obudde buge bannanga ni gwe mutinze manya gwe bannanga lwalo gwe mblokinze bannange oh my goodness kati ate simujjukira ani oh boy kiki kyenkoze mbadde scrollinga bwenti nenyiga akantu bana bwolaba nga toliiko kati sizana kujjukira oba abaddaani kansubire nti simutinze manya si blokinze mu scrollinga ndaba abantu okubeebaza bannange kansubire nti si blokinze muntu mukama nnyamba naye mbeebaza abasobodde okujja okwogera mwebale Queeneth Godlove mukama akuwa omukisa Jenny webale nnyo Anet Namuli webale nnyo Willy Nansubuga webale nnyo Lovely Zai mama wange wekkobe webale Samuel Obala webale mwami muweereza muyombya webale nnyo kubeerawo Rehema Onjia webale kujja Zahara webale kujja Annie Maria Anderson webale kujja bannange mwenna mbeyanziza mbeyazenge sawa 5 ziweze kansabe oba gwe oyagala okusaba oyagala tugalirawo n'okusaba saba tugalirewo mukama tukwebaza olw'ekiseera kino ky'otuwadde tukwebaza olw'obuvunaanyizibwa buno bwe watuwa okuyita mu mukutu guno nga twogera abamu ne bawulira ne bayiga naffe ne tuyigiramu mukama tukusaba otukulembere mu buli kimu kye tukola ne bye twogera emimwa gyaffe ogiwe ebigambo eby'amagezi era eby'okutegeera otujjuza emibiri gyaffe abagenda otambula batambuze bulungi abagenda ku mirimu bakole bulungi abagenda okwebaka obayise mu kiro ekirungi tusabira abaana baffe bonna babeere balamu babeere balungi badde mu mpisa ez'obuntu n'abakyala otuwa obukakamu n'obugumu n'okukumanya okukusabanga amagezi okusinga ekirala kyonna nsabye nga mpita mu linnya erya Yesu Kristo mukama waffe amiina bannange musule bulungi mbagaliza ekiro ekirungi temugenda wala okusaba kugenda kutandika immediately as soon as I get off okusaba kujja kuba kugenda mu maaso bannange mukama abanjagalire abankole bulungi obutali bwa bulijjo tunaddamu mu Sengaazi koona neera nja kuba mbategeeza mwebale nnyo mwenna abazze abagenyi mukama bampeera omukisa bannange musule bulungi gye bukedde mwongeretu omusumba waffe Veronica Waala yafa weeks 2 kati olwaleero bagenda kubanga awummula ebusoga abaagala ogendayo ngenda kupostinga mwongere okusabira abasumba baffe abavudde Boston abamuwerekeddeko mukyala May Kawaala bwobanga oli mu Massachusetts Boston area bambi tugendewo abasobola ogendawo ku makya omukolo bajja kuba baziika ejjinja nga ali wano ye teyasobodde genda bambi tumukumekume mwebale nnyo thank you for your love thank you for your loving kindness mukama abawa omukisa abakola obulungi obutali bwa bulijjo musule bulungi mweraba bye